abeyo mbalamusizaako banyabo ne basebo mwenna abalangira nabambe gye basava ne bannanva na buli muntu yena sekinoomu gy'owuliriza akatambi kano gye kanaakusanga okwetoola Uganda wepo n'okwetoola ensi yonna bannayuganda gye musiisiire kansube nti buli bulungi mukye baliko gye mutuusaako engalo nange ndi bulungi nno byebigere bino ebindeesolwayo ku nnaku olwokusanga ennaku z'omwezi 19 ezakonka ku mwezi ogw'omukaaga mwaka 2024 kansube nti buli bulungi obudde obulagaane bwe buno tekunayitako wadde akatikitiki wadde essaawa nga banda basuubiza nti nja kujja n'amawuli agatalinda bwe ntyo mwoyo mumale nga bulijjo ziba mpisa okubuuza ku bantu b'otasiiba nabo b'otasula nabo ate era b'otawangaala nabo b'osaba ku mitimbagano okwetoola ensi yonna abakumanyi n'abatakumanyi abanga bakuwuliriza ebigambo byoyogera kale nga bulijjo nsooka babuuzaako mwenna nga ntambula ku bannayuganda bonna bali mu ggwanga erya Amerika abuli saza lyonna n'ekivuga nkulamusiza kansula nti oli bulungi ne ntumira ku bannayuganda bonna bali mu ggwanga erya Canada abuli saza lyonna n'ekivuga nkulamusiza mugane kasula oli bulungi bwe ntyo neyingira mu ggwanga erya Bungereza mbulamusiza kumwe na bannayuganda buli omu ngaoli mu ggwanga erya Bungereza buli kivuga kyonna ky'olimu nkulamusiza kansula oli bulungi ne ŋŋenda ku munnayuganda yena gy'owangaalira ku ssemazinga wa Bulaaya kye tuyita European Union kansula nti buli bulungi n'abali mu Schengen kansula nti buli bulungi mwe bali kola mwe bali kubeeramu mbulamusizaako mwenna mbaagala nnyo mwe bali kwagala nsi yammwe nengenda ku ssemazinga Asia mbulamusiza ku bacomrade mwenna buli mujo sinzira okula katambi kano ng'oli ku ssemazinga Asia kansula nti oli bulungi mwe bali kola bwe nva mba nserengeta ku manjo ku Middle East mbulamusiza akaba mu ssemazinga w'Awarabu buli nsimu oli mwagenda okunonyeza ekigula magalidi bakulamusizaako ali mu kiyumba ali mu woofiisi wenna w'oli ng'oli mu kukola nkulamusiza kansula nti oli bulungi bwe nvaawo mba njolekedde ssemazinga Africa mbulamusizaako mwena bannayuganda buli mujo sinzira okulaba katambi kano ng'oli ku Africa yonna w'oli kansula nti oli bulungi mwe bali kola bwe bali kubeereramu bali kwagala nsi yo nange nno nga bwe ntukidde bwe nabasuubiza nijja kuba kusaabiriza ennyini butyo nange baatombudde kati ggwe munnayuganda yenna ate ali mu Uganda nkulamusizaako abali mu mambuka mbalamusizaako abali mu maserengeta mbalamusizaako abali mu bukiikaddyo bukiikakkono mbalamusizaako nfundikira ndi mu Buganda wakati mbalamusizaako banja bali basabu mwenna abanyo ennangira zonna okwetoola Uganda yonna kansula nti buli bulungi mwe bali kola baatumira ku bimukono wakiso Kampala mbaagala nnyo mwenna buli mujo osinzira okulaba akatambi kano abakuvuga boda abali mu ofiisi abali mu butale abali mu takisi nga mudde waka abali mu maka gammwe abali mu balakisi abali mu malwaliro mwenna batumeddeko n'abanjolekeza maaso gammwe ku sikuriini enene nga muli maka gammwe namwe batumeddeko buli omu osinzira okulaba akatambi kano kansula nti buli bulungi mbabuuzizaako eddakiika ziba bbiri zokka okubabuuzaako ate olwo nefundikira okubabuuzaako nensaba muntambulize akatambi kano kubanga sipiidi egenda kuba yayiriire kale nga bulijjo okubasaba okutambuza obutambi buno wakye tuyita okusharinga akiba kitegeeza nti eri omuntu abatategedde nti nzize olw'ensonga nti ndaga bantu nti gundi azze baagizzako mu luzungu baayita notification baazituggyako kizibu nnyo okulanga page freshens nti gundi azze olina kumunoonya bunoonya n'obufuna oba nga timinze nti saabiri ajja kujja kale bw'onkolera ekintu kimu n'okwata vidiyo n'ogisharinga ku muntu gwena gwena ogisharinga kiba kitegeeza nti ajja giraba olina option y'abantu 10 sharingirako 9 emu ogisigaze ogiteeke ku akawunti yo oba page yo ogipostingeko okumuntu kwaza ebigambo bino abantu abatalina mugguukiro oba access ku page eno basobole okubanga balabira ku akawunti yo oba ku page yo bwetyo bwe tusaasaanya information ogwaffe gwakulabisa gwakuba wa information ogwammwe gwakusaasaanya buli ngeri yonna esoboka lwaki tubabaga musaasaanya information eno abantu bangi mu Uganda babajjako okumanya tebamanyi information ne TV zibabule bebaagala naye bafuna information efa ku social media ate olwo bazibuka amaaso ne tuwonyako bye twandisobodde okuwonyako n'okuzuukusa ababadde be base ne bazuuka ne bategera ekituufu kyensonga lwaki tubagamba musharinge vidiyo eno bwe banakugamba okusharinga njagala opitire abantu bano bammanga njagala opitire jajjaffe Kassim Nakibinge akulira obuyisiraamu obw'ekiwayi ky'ekibuli mu muntu agengere wano ajajjaffe Kassim Nakibinge akulira ekiwayi ky'obuyisiraamu eky'ekibuli oba jajja obuyisiraamu Kassim Nakibinge ow'ekibuli mu muntu agengere wano oba mu kalikodingi mugenda kamusindikira ndabye njagala omugambo anabitegeere njera muntu agengere Charles Peter Mayiga Magwaya Ssaalongo Mulengejja atudde Mmengo mu mumpitire wano nkiddamu njera mumpitire Charles Peter Magwaya Ssaalongo Mulengejja atubadde Mmengo mumuleete abere ku vidiyo eno njera mumpitire David Wasajja Apuli abere ku vidiyo eno njera mumpitire Sarah Kagere Agnes Nabaloga
joni katende sija mwita kwa mayai nevi zubi njali mwagaraji njali mwumpiti le wano chiwala wimare habala ngina wambajewa safari pabunava njali mwumpiti wajeja habata kaba kulubibika habali nesonga habali nesonga habali kufidi yenu njali mwumpiti uchikuru wa Buganda habali masaza habali magombola habali vyaro njali mwumpiti wano wasa njali mwumpiti wano yoseli tiba haburu habali kufidi yenu mkazi uwe jeneti muhozi kanyirugaba ebitongo lebyo kwerinda na buli omu obere ku video yeno parliament mwemba sula moja kubera ku video moja gisangayo olwensonga nti mba njagala buli omu nategera video yeno wali wambuziza magwaya yani wali omuzanyi wa Man U defender amuita Harry Maguire uyu mukwe kubagolo tuli ya mukwatira nsawo kati wasanya ka Charles Peter Mayiga salonga mulege jana mutandike ya Maguire kubanga ye kubi golo super genge do bai buli olwalero ye kubima na mutumira magwe kubanga ye kuba goal magwe ye kuba goal mu Man U buli omone yetamwa na abasibo papa ne banyiga kati mumpitire magwaya Charles Peter magwaya atudde mmengo bwo kumuyita Mayiga aje ku video arenga yesaro nga mulengeja tuko kutandipuze video orayo ngenda bawa akalozo mbawene ichiguruji okuba akalango tusimbule video all right akarango kalero akalozo karunjera kagendire mu na Uganda yenna ayagala enchuka chuka erango osubira kubanti oyogera konsonga ze gwanga akalozo kako tuina mu baganda bagantu obutebuza butambuza amazzi ekiro ebisere bisinga obutebuza butambuza amazzi ekiro tabata bawe bisinga obungi batebuza bakola nyenso bi gwo wenna ayagala enchuka chuka erango oyagala okubanti owulira ensonga zino gabo ozura bazogera nyira kusaba kigambo kimwe muleke kuwuguka okuwuga kino okuwuguka kintu kibi nnyo bobango otadde liiso lyo ewantu oba muwago kaza kibayita okukaza okimanyi fuba okubanga okaza ensonga towuguka nkyeddamu kano kalowoozo ka leero gwe wenna ayagala enkyukakyuka nkugamba ekigambo kimu banga bakubi b'emizinga bakuba sabbaawa ateeka pamba matu n'afokasinga ku bipimo n'afokasinga ne ku target gw'ayagala kyenji yenna teka pamba matu ofokasinga ku target ya Museveni ne ba mafia be ebisigadde binateeka pamba matu toddamu kubuzibwa buzibwa abantu bangi bajja kumulamwa kangera kugamba toddamu kubuzibwa buzibwa ensonga enkulu eri bwete tulwana ebintu ebadde byakusibwa ebyakukusibwa oba ebyakusikibwa nga abantu abasinga bwe tabimanyi gobadde okimanyi ate nga zijja kigamba lunye nti bana basajja balikito bafutubadde ku ggwanga Uganda basiba na Uganda basajja bonna Banyarwanda era nga bo buli weekend oba buli lwaba yagadde akwata famire ye n'ensimbi n'azijja mu Uganda n'agenda e Rwanda n'ateeka investment n'akoma mu Uganda n'atula ku ttaka lya jjajjaawo n'alirundira kente n'azimbako ebizimbe n'afuluma n'adda e Rwanda wenjagalira okubuuza gwe muzzukulu wa Nambi muzzukulu wa Kyabazinga muzzukulu wa Kabalega muzzukulu wandi yenna kabaka njala kubuuza gwe oyina omukisa ogusobola okugenda mu ggwanga eddala n'ofunayo obutuuze n'otwala ssente n'ozimbayo tekisoboka kati gwozze mu kukubuzaabuza ng'abasajja kusooka weebuze lwaki Museveni okuva mu 1996 afuba nnyo okuteeka envumbo n'okunyigiriza buli muntu yenna eyandibadde abuusa abantu n'okubakyusa obwongo ku nsonga ezigenda mu ggwanga kati obadde tukimanyi kino kakigambo lwe mu kalowoozo kaleero bukyanga yoseri ajja mu buyinza mu 1996 ensimbi za Uganda zonna ezisoloozeddwa okuva lwe yatandika mpaka olwaleero ebitundu 6 ku buli 10 byonna bimalidde mu kujjawo oba kulwanyisa baludda muvuganya ng'abakola ebigambo bino wammanga abasinga obungi abasse abalala tebamanyikiddwako mayitire abasinga obungi abaguze ku nsimbi ezitamanyikiddwako muwendo abasinga obungi abatiisizatiisiza the extent bakyasobola kwogera abasembyeyo abataddeko kye tuyita propaganda ne blackmail nga public ekula mu kintu kirala nnyo nga ne bonewozaako ye Museveni yakuteekako ekintu kimu erinnya ekyafu njagala okubaza Mukama Katonda eyaleeta social media n'aleeta Kyagulanyi aleese abantu abasobola okwogera ensonga zino n'okujja ebyafaayo ne tujjawo ekigambo kye bayita blackmail no propaganda nti kati Museveni bw'akikozesa
tekikyakola makulu kubanga abantu bakitegedde nti yali tu nenga mbadde temugimanyi kati njala kuga muganda wange teeka pamba matu fokasinga ku target ne ku bipimo by'omulabe wo abasigadde baleke omulabe waffe ye Museveni abasigadde tugenda bakwasaganya mpola mpola wano mu Mengo omulemu mumanyi fokasinga ku mulabe tetugenda kudira nsi y'abajjajjaffe gikwasa mikizingiriiti gyegitwala olw'okuba tulina abantu abanafu mitima kekabadde akalowoozo ka leero era nkafundikidde ngenze kukigula lungi. Mbalamusizzaako mwenna bannayuganda buli omu gy'osinzira okulaba akatambi kano kwetoola ensi yonna. Olwa ennaku z'omwezi 19 ezakonka ku mwezi ogw'omukaaga omwaka 2029 ssaawa ziri 2:11 zaakayita ku ssaawa eza leero akawungeezi ka leero. Ekiggulawogi kino leero gyala kigende eri bazzukulu bannambi mwenna naawe eyawasibwa omuganda oba eyafumbirwa omuganda. Ekiggulawogi njagala kikuweereza. Njala kyogera mu ddoboozi ekkakkamu buli omu kikutuuke mu ntumbwe era okiwulire bulungi nnyo. Mu kiggulawo kikyali njala kikutuuke mu ntumbwe buli olye nga kikutuuse mu ntumbwe kiggulawo kikyaleero. Era ngera kitandika bwe nti. Ngenda kijja mu lugero olugamba nti kulya ji kwesubya muula. Engombo egamba nti okulya ji kuba kwesubya muula. Evunulweti. Fenda tunyumirwa nnyo okulya enkoko oba okulya emiwula. Naye wali ewe buzizaako enkoko eva mu ki? Enkoko eva mu ji. Ate ji lino bubanga enkoko emaze oddiyalula ne livaamu enkoko ate lizaala enkoko endala ne zifuuka ekisibo. Ne buli lw'olya eji wattu tosobola kulya muula kye tuyita okulya eji okwesubya omuula. Amanya gange zero mbuye Fred ekeke niko ali ekigulawo kikyali lwe kiweereza mwenna abafumbirwa abaganda n'abawasibwa abaganda n'abaganda mwenna bazzukulu bannambi ekigulawo kibaweereza baganda bannange mwenna nammwe abaagaliza Buganda emirembe ekigulawo kino kibaweereza mu luyimba oba mu kitiibwa kya Buganda waliwo webawandika ne bagamba nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo abo bajjajjaffe abaatusooka abawalwanirira ensi yaffe. Era ne bagamba twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Naye ekyennyamiza ekinkuba enkyukwe mu kiggulawo kya leero. Baganda bannange nammwe abawasa n'abawasibwa mu Buganda ekiggulawo kino kibaweereza. Kyansonyi nnyo omulembe guno omulembe omutabi kwe tubeera ku social media okwetoola ensi yonna nga lwe mwasobola okufuna ebigambo by'oyogera wallayi nga twesudde gwa naggamba ensi y'abajjajjaffe gye baatukwasa gye baalwanirira omwendo ogutabali kuba ogutenkanika nga tugiwadde emikono gy'abasajja bagwira nga buli omachimenti abasajja bano bagwira. Baganda bannange ekigulawo kikyaleero mmanyi kijja bbanyiiza abamu ne mujja kifunamu. Bajjajja ne bajjajjaffe abalwanirira ensi Buganda ogiteekawo mwe muli ne bassekabaka baalwanirira eggwanga Buganda ne baliteekawo ku lw'abazzukulu abaliddawo. Essaawa zino bakitaffe baafiirizibwa ne bajjajjaffe baafiirizibwa omusajja omutamanya ngamba gwe baalowooza nti yali muntu ng'ategeera kumbe zaali nkwezenge yosiriti bahabulo tabasira mutabani wa kale ekyensiri tamuzezede nsanga bisibe. Olwaleero yali mu kutulugunya muzzukulu wa nnambi oba yali mu kutulugunya munnayuganda mu ngeri yonna esoboka omusanya we yeddize ensi y'obwajjajjaabwe. Muganda wange nga tonnali ankuzibwa tonnawubisibwa ku nsonga zigenda maaso mu ggwanga sooka otunuulire ggwe. Kitaawo yalemwa okubaako kyafuna olw'okuba nti Museveni yasaanya buli kimu kyalina ofuna mu ensimbi. Nawe kenyine sawa zino wetuogerera olemeddwa ensi osazo binyika mu nsi ogende mu nsi z'amagulu meru nyo 10 omuzira gye gukubira n'otuuka okukola n'okaddi omugongo nga sepulinje wedde mu sitiiru n'oba nga tonda ky'ofunye sokolowooze ku nsi y'abajjajja bwe gye baakulekera wa weetuuse. Bwe muneesulya gwa naggamba ensi mugikwasizza abanyana bagenda gitwala. Muganda wange gyala kugamba kijja kuba kyansonyi nnyo bajjajjaffe gye baagenda eyo ennyindo gye zirembekera mukoka
nga batunuulira bazzukulu baabwe abawaayo ensi yaabwe ku busente mpawe kaaga Museveni bw'abawa ku kutiisibwatiisibwako bwe bataddeko n'okutuula wali nga muloza nti waliwo agenda obakolera ensonga zino nezoogerako. Kinnuma nnyo okuba nti Obuganda busaanawo Abaganda bajja ku mataka babasenda babatta babasiba nga beeyita Abaganda abafutubadde mu Buganda emmengo beesudde ggwe naggamba tetwategeera nkwezengeza tuyingira mu bana basajja kale akabinja ke kamu lwakwambala masuuti na makanzu kwogera Luzungu gy'obeera nti bazzukulu ba Bongereza kumbe gye nkwezengeze tulina ggwe Muganda ng'atudde ogenda kutegeeza tolinawo bagenda kuziika mu nsi na balina kuziika mu Buganda ettaka lya jjajjo banaalitwala lyeyalwanirira bagenda kuziikawa ggwe kennyini ozadde abaana b'olina ogenda balabirira ogenda bateeka luddawa abaana b'abaana bo nsi ki gy'ogenda obalekera. Ebyafyo bidiringana ekizibu ky'omuddugavu bw'otasoma omuddugavu bw'oyagala omuteeka eggumba mu mutwe wa mu kigere muwe ekitabo asome olw'ensonga nti okusoma kubatawaanya ne baagala nnyo palapase olugambo ssaako n'ebiduula. Muganda nga yeetodde ensi yo nange osoma ebyafaayo butya ensi baziwambye n'okuzisaanyaawo wandibadde ofuba okulaba nnyo ng'owenyigira mu ttawulo okujja ku Museveni banyolanda banne abajja okusaanyaawo ensi. Ekiseera kigenda tuuka nga tolinawo osobola kwereka luba. Ekiseera kigenda tuuka nga tolinawo osobola kutereka muntu ng'akuvuddeko. Ekiseera kigenda tuuka nga tolinawo ogenda saba mulimu nga gamba n'ogwo yekka y'alina omulimu ate y'alina okwogera. Ekiseera kigenda tuuka nga abagwira befuze eggwanga Uganda balitutte ate nga tekigenda tuuka kyatuuka dda. Bw'okwata enguudo ezifuluma n'okuyingira Kampala ezisinga obungi weebuuze amagulofa agazimbiddwa ku muggukiro z'enguudo zonna galiko agajjajjaawo. Kuliko Abaganda bameka bonna abasinga basajja Banyarwanda kubanga balina mission n'ekirooto eky'okutwala ensi eno bagifuule yaabwe nga buli luguudo lwonna olufuluma n'okuyingira Kampala kuliko magulofa gaabwe. Gwe bajjajjaabo Abaganda abanyolo abatoolo baalaga luddawo okuzimba ku nguudo ezo kubanga bali baagala basendekeza batwale bibira musobole okusirikira eyo atamanyi byafaayo genda obisome omanye nti abasajja abayindi abamyufu baabulira luddawa omanyi bakaddugala abasoka mu ggwanga lya Misiri beerera Egypt baalaluga luddawa weebuuze nti abadduga abali mu ggwanga lya Sudan yabamuka baabulira luddawa abantu bangi jjo betinza okuwaako baabulira luddawa naye Muganda wange osudde ggwe naggamba Museveni akuwa miliyoni n'oyogera olufalansa n'ovuma Kyagulanyi akulwanira eyo nsobi. Museveni akuwa sente gwe MOP otandika okuloga otanange yakwanye mukamulirwana eyo nsobi. Museveni musajja mugwira yensobola kyakozesa sente yensobola kyakozesa amagye ne tubaga ebigambo bino muganya obitegeera ensi y'abajjajja mugenda giwaayo. Omusajja omu yankubidde essimu n'angamba muzzukulu wange tukoze tutya ensi yaffe ng'egenda namuzzeemu ekigambo kimu namuyise muganda wange ne mugamba ekizibu kye tulina ensi Buganda yajjamu bangalo bonani abatayagala kukola nga baagala ebintu ebyamangu gwe mukisa Museveni gwafunye nga buli omu tafa ku munne Yesu lwe gwanaggamba ne mugamba ensonga y'okuti twajjirwa enkwezengeze eyita Abaganda nga bo missioni abagimanyiiko ate ffe betwafuula mikwano gyaffe ensonga eyasimbye ne mugambye ekituufu kiri nti bajjajjaffe baakola ensobi ffe gye tuli mu kusasulira gye tutandyagadde ebeerewo basenza abantu bataategera bigendulwa byabwe ng'essaawa zino bazzukulu bali mu kusasulira ekibi ekyo. Muzeeyi avudde ku ssimu n'aŋŋamba mukama akoye osinga okwagala sigala ng'okola omulimu gw'ogumu gw'okola era kingirize amakubo g'abatemu bonna bwe bigambo byeŋŋambye nange kambizeeyo mbigambe bakulu bannange kubanga nange kinnuma ne mugamba nze nsinga okulumwa olw'ensonga nti baatuggyako okutegeera n'okumanya ne batuzizika ebintu by'ebyekisiru muganda munnange munyolo munnange mutolo munnange zukka ng'obudde bukyali ensi y'abajjajjawo bagitwala abasajja bano bavuga emmotoka zimpenkoni ne bagenda e Rwanda ne bateeka investment ne badde e Kampala ku ttaka ly'abajjajjaabo. Abasajja bano bakozesa amakooti okusenda abantu ku mataka ku ttaka ly'abajjajjaabo. Abasajja bano basayibira bajjajjaffe baalekanga bitojjedde ebyali buli kimu ne babitemawo kubanga batya abantu bagenda obiyingiramu okusiisiramu okubayeekera obutonde babutta. Abasajja bano bagenze batta buli muntu yenna akyalimu empekeemera kubanga bo bakimanyi nti bajja kusaanyaawo. Ogwo gwebasaanyaawo weesudde gwa nagaba kubanga oyagala kulya ki okwesubya omuula. Ekikulalo gye nkimaze. Kaso kempisa wakala unkano, bentu simbule video.
Alright, akalamu kano kakumiyewo nga kole kila ena kuzako ezisemba yo neza semina okubanga egenda kubera wo. Gwewe na eyandi ya gade ogenda okutaba mwosomo guno ogenda kubera mwagwanga ya Canada. Akalamu kano kakumiyewo omwezo gusemba yo. The third annual gender based violence, which will take place on 29th of November 2024 and will end on 1st December 2024. The main agenda of this conference is based on gender based violence and intersectionality. It will take place in Toronto Airport Marriott Hotel, 901 Dixon Road, Toronto, on M9W1J5. For more information, please contact the organizer of this conference, Madame Doreen Kajumba, on her personal number +1 647 92 90 340. Conference ino egenda kubera ngina kuzo mwezi abiri mwenda omwezi wa 10 ogumu omwaka 2024 ekomekereza bengira kuzo mwezi mu December 2024 omulaba gwa ko mukuru egenda kubera ku gender based violence and intersectionality egenda kubera mu gwanga lya Canada mu kibuga Toronto ku Airport Road Marriott Hotel ku street gibaita Lukumurenda emu Dixon Road Toronto on M9W1J5. Weyala kumanya ebisinga ku conference eno jakubwa mchala omutegesi wa conference eno mchala Doreen Kajumba ku simu eyo mungalo kasalaba emu mukaga nya musanvu mwenda biri mwenda 0 3 0. Ojja kuba omanya ebisingawo ku conference eno awakalon kabaka wedde then tubakoti simbule video eba yatulese kakomyo omulundi ogwo mulundi ogunizo okubanga kugisembayo akananga ako. Alright, kati njagala tugenda kwata video eno mpola njala tukwate video yeno mpola nga tetunatandika video. Nienda basa ebigambo biri ebi musoke tubasomeseze ekigambo kye bayita diversion muganye kitegeera musoke muva ku diversion nabagambye ekintu ekya corruption mu parliament kyonna nga tebannakwata speaker ni tamongi ebisigadde byonna temutegera tebina makuvu okujja wakute speaker anita amongi ebisigadde byonna tebina makuvu era nsasirwa komedi ya posting ati guli bamukute no sharing kasasiro banaba na ba TikTok asima ino bamukute simanyo ye fungu no naze video. That is a total nonsense. Biba jja kumulamwa akuga tuguli bamukutte akola video zisharinga enkya yagenda ofuna ekizibu atata andiko okulekana ku social media tebatuyambye tugezaako nnyo okulwana tukyusa regime buli muntu adde waabo asobola okubanga afulume gwanga mirebe nga akola business ngaali mateeka kye tugezaako okukola nimba batadde mu system ya divide and new system ya propaganda system ya blackmail system ya diversion nimba bugenda kwecho waliwo buli lwetubeera n'ensonga enkulu wabeera bintu bijja ebintu by'obusego bijja ku social media simanyono yakwanyani simanyono yakyayani mu such crucial conditions ne babanga oba situation ne babaleetera ebiwoozibwoozi biri ku social media. Please, ensonga eri serious. These are national matters. Gw'obwongobwo nga bwalokeetingira mu bintu bya busiru simanyono omukazi alina ebbere simanyono alina akabina simumukwatidde mugwenzi simanyono. That is a total nonsense. Ensonga z'eggwanga tezirimu kunywera kuwalagi tezirimu kusinikirako binno ensonga z'eggwanga ziba za ggwanga katinjala bagamba musooke muve ku bintu ebyo. Tuina bintu bingi rai bigenda maso mu ggwanga baba tetobi program y'ekisiru njagadde obbagamba ensonga enkulu kati eriwo yakubanja Ssaabasajja Kabaka na kunoonya way out wetuggyako Museveni by all means. Ensonga ziri ezi how to remove Museveni and to protect the Kabaka of Buganda, two issues ezisigadde zonna total nonsense bano babamenye it's upon their right okwerwanako gwe kitanalira nnyina agamba linda buki njagala bagamba gwe bamenyedde ne bagenda okumenyera ennyumba it's upon your right to defend yourself. If you don't defend yourself, nobody is going to defend you kubanga buli politician agenda kujja capitalizing ku kukabako nga yanoonya kalulu. That's why tebateeka mu kamera ne Museveni kyagenda okukola agenda yabeera watandika okwogera kubanga akimanyi ayagala public sympathy mukitegedde bulungi nyo kati gwali eyo ng'oddamu programu ziri ezi okuprotectinga Kabaka n'okulonya engeri yonna ene possible we kujjako dictator Museveni ebisigadde byonna total diversion. Mukitegedde bulungi nnyo kansoke kule clarification mwenda bana Uganda saka baganda mwewale amawulire agabadde gatandise okutambula Ssaabasajja Kabaka yakisiza omukolo mu ngabo mafu
nchidamu tuina obuzibu bulombolege lwavubuka abakola YouTube channels abakola content buli kaseera okubuzaabuza n'okutiisatiisa abantu nkiddamu Ssaabasajja Kabaka akyaliyo mu buwambe gye bamuwangangusiza era tannakisa mukono mu ngabo yenna YouTube agolaba ng'atambuza ebigambo ebyo kye mbagambye nti babateekamu diversion Ssaabasajja Kabaka akyaliyo mu buwangangusi gye bamuwangangusiza gy'ayagala akisize omukono mu ngabo Mwina kulwana nnyo okukola buli kimu ekisoboka Ssaabasajja Kabaka ddo okwabowe. Tetwagala byafa biddiringane. Yenna kugamba Ssaabasajja Kabaka akisiza omukono omugabo, that is a total nonsense and the bogus. Our YouTube baba anoja content. Kubanga Museveni ekyayagala okubateekamu mutima, yayagala kumanya kikyayagala okubakozesa. Mukitegedde bulungi nnyo, so n'ekyo kimaliriza bulungi. Njagala ndozo oba tutandikire ku Kabaka, then tusembyeyo national matters. Katutandikire ku Ssaabasajja Kabaka tusembyeyo national matters. Tetu yoka tandike video bulungi nya twese. Alright. Ntegeddeko obampuliddeko ko mauli agagama nti Dr. Kasasa yafudde. Dr. Kasasa ono abasinga obuji mwezi obutamutegera naye njya mu banyonyola. Ndowooza omu ku bazzukulu ba Buganda yayimbire Ssaabasajja Kabaka akayimba gyali. Ndowooza kankazanyi ne muda kikange mu kawulirizeeko. Then tulyoke tugende mu maaso. Kanyone ku lwendo lw'amazzi. Alright. Oyo Muganda famuyita Cool D. Yayimbidde Kabaka we akayimba ako. Ya, yayimbidde Kabaka we akayimba ako. Muganda Cool D wona w'oli nkutumiddeko. Kati mbutereevu akatambi katandise era ntandise bwente. Enaku z'omwezi ziri 19 ezakonva ku mwezi ogw'omukaaga omwaka 2020 mu era. Njiroko bazamu ne bakomredi buli omu akola video eno ku social media ng'oyagala enkyukakyuka. Era ng'okuuma Ssaabasajja Kabaka mbigambo byonna katomuyisanga mu maaso. Museveni akozesezza abantu bangi nnyo omuli abalangira ne bannakigwanyizi abazze basiiga ettoomi mu mbeera za Ssaabasajja Kabaka n'omuyisaamu olugaayo. Naye nga bw'otunuulira yayisa mu Ssaabasajja olugaayo n'omubuuza weya weya yu mu luzungu wali ludda wange abateekako Ssaabasajja Kabaka nga tasobola kunnyonnyola. Naye nga yennyini tasobola kutambula ng'omulangira oba omumbejja oba nga yennyini tasobola kutambula ng'omuganda. Abantu ba Museveni batadde ebbanga ddene nnyo kuba babadde babuzaabuza Buganda okwetoola ebbanga lyonna nga bayisa olugaayu mu Ssaabasajja Kabaka. Kati njala ebbanga b'ekigambo kimu. Empummumpu yonna eyakayinja gy'owulira ngeze ku social media yetudde. Musimanyi Kabaka si mwana wa Muteesa, ye mwana waani? Mugambe genda oli ennyoko ebisigadde obigambe ne jjajjaawo ataakutegeeza nti bw'osanga omuntu ng'atudde mu kifo. Kitegeeza nti aba yakusooseewo. Tobuuza yatuuseewo atya nawe noonya w'otuula. Do you copy that? Empummumpu yonna eyakayinja yeeyita omulangira oba omumbejja. Ndaga nti Ssaabasajja Kabaka si mwana wa Muteesa. Mugambe munnange. Oli kugajjo gw'otuddeko. Omuntu wange yakusoose mu kifo. Noonya ekifo w'otuula. Okukalira kubanga ba yakusoose. Okitegedde bulungi nnyo. Kale otuvuddewo. Mwenna abadde bajja bakola videos naddala okwetoola ku social media okulwa okusinziira bwe twatandika ozikola njagala okubajjukiza nti mu kiwandiiko ssemawandiiko Yoseriti Bahabula ne banyolanda bana kye baakola nga bateesa butya bagenda okufuga Uganda emyaka 50 kye mwasomako edda waliwo akawaayiro ke mutaasoma naffe mu ke twabuusa amaaso kanka basomero lwali mutegere bulungi nnyo kye kigenda mu maaso mu Buganda naye ndowooza okubajjukizaako bulungi kansoke mbatere na kano mukawulire bulungi nnyo. The Mengo group, you cannot have two governments in one country. Oh, and it depends on what I go pray. Please, those things, Biamkaya Nia, Tibisoka, and you know. Bwawulira musajja mukulu ono atuludde emyaka ng'essaawa yonna atunulidde entaanaaye era yeebuuza butya bagenda okugizimba ng'ayogera ebigambo ebyo. Bw'omubuuza butya bwe yajja mu Buganda munnange tajja kunnyonnyola n'omubuuza butya bwe yasobola okuba nti awangula otalo tajja kunnyonnyola. Ono omusajja atudde ku musayi gw'abajjajjaffe n'ebintu by'obugagga bye bafiiriza okuba nti bamutuusa mu ntebe waali gyerabira. Omanyi amaato gafa bugoba. Amaato gakola ki? Gafa bugoba. Omukulu ono bwayogera akoloze santi ya singo tegera munsi yonna era nga ne Katonda abawola kamagezi kumbe ye ate ye walowoleza nti wategerera abala ate twasukka okko muwulidde bulungi nnyo era gyeyita Mengo Group kitiibwa kikiwandiyagadde ng'agise Mengo Group
awo tetugenda kulwawo katugende ka wakati wakalike mutategera mu kiwandiiko kya 50 year master plan kwetugenda okusinziira olwaleero before tukole ekiddako ndowooza keekano wano wammanga kanka basomera mu kategere bulungi nnyo tugende ku kiddako ku kaluwa yangu mukulu tulina obudde butono nnyo akakwatira kano kagamba bwe kati mu nteekateeka yawe y'emyaka ataano kagamba bwe kati Museveni yagamba bwati mukawairo ba oba kantaneke n'akawairo cha yagamba destruction of the economic military and political will of northern and eastern Uganda yagamba tuina okusanyawo ebyenfuna nebirozo ebyefananiza ku byamaje nebyo bufuzi mu bendo bendo lya mambuka ga Uganda sako nili obuchika kono bwa Uganda ndoza mukitegedde bulungi abas kuba era kimwe abasajja bo mambuka bamanyi nnyo ebya basirikale ebyo basajja bo mukika kono bali bamanyi nnyo obuchika bo mukika kono bali bamanyi nnyo ebintu byo bufuzi ba politicians akakawairo C tugenze kawairo B kasi kali kasomati yagabwa ati with immediately effect return of non-political kabaka of Uganda while we promote this unit among the Baganda. Ulira bulungi nyo wano. Mukawairo dayagamba. With immediate effect return of non-political kabaka of Uganda while we promote this unit amongst Baganda. Nti mubwangu ddalanga bakawamba bagenda kuzaawo obwakabaka bwa Buganda nga kabaka natula kunnamulo tagenda kubakkirizibwa mbyo bufuzi naye ye Museveni nga ne bagezeeko nnyo okuteekawo enjawukana mu Baganda basobole okuyisaamu mission yaabwe gye yamensioningako mu 1994 nga wayise omwaka gumu oluvannyuma nga bamaze okutikita Ssaabasajja Kabaka n'agamba nti okusanya Obuganda alina kukozesa Baganda ndowooza otegedde abasinga obungi temwakimanya nti abasajja bano baakiwandiika bakimye nti balina okukola ki okutta Obuganda n'okutta Ssaabasajja Kabaka mu kawairo ii kagamba All Bahima in great great regions awakening their political, military and economic process bibigenda mas atugenda kulwa njagadde bajjo kizavu jukiza mutegere ebintu ebyo nga bibiri kati njagana tugende ku kintu ekyatuleso bulungi mwena abadde ku video yange iyo rockstar ano iyo iyo ku baraza Mungu ya bulungi yo video najikola ku baraza na janga na breaking news. Abatajira banajitade ku Facebook ne ku YouTube jeri. Nababulide enteekateeka yoseri giyakoze buli kimu eyatusizo okuwaliriza oba eyatusizo okukozesebwa enkwezenge ya Ssaabalangira Godfrey Musanje okuba nti yawandiikidde yoseri baluwa y'oluzungu nawandiikirako ne bakulu banne mu Buganda. Ngarambika yoseri nebitongole byokwendo muri iso semwai botya bagenda okukola enteekateeka okulondamu omulangira obakabaka omulira singa omubuze ababuze bogera ku Ssaabasajja Kabaka olwali mwena mtu byokubiri ekintu ekyo no kyalese obuzibu bwe kyalese obuzibu abataka abawulidde ng'ensonga eno bamazeemu nnyo ekitiibwa bazibu ne bawandiika ebbaluwa gye nabasomedde ne gibatikola ne mamama mu baloboozi ne mujulira bulungi nnyo Bwe nayogedde ebbaluwa eyo n'ebibasomera n'ebiteekako munnanga ate kyasuyongedde kusiikuula mmeeme olw'ensonga nti abantu abasinga obungi baategedde nti lindako ebintu bino byonna bituufu wepo munnange era bagamba ekigambo kimu ffenna tetulina ntegeera yemu tetwebaka ssaawa ze zimu amu tetukyaloota abaloota nnyo ne batuuka n'okufuluuta bagenda okukomekkereza nga munnange bakojoye ku buliri oba bafuse ku buliri tulina abantu babika benje nziramu okukubira mulango gwetakungula muganda wange tosuubira nti buli munnayuganda agenda kulowooza nga ggwe tosuubira nti ogenda kwagazisa munnayuganda enkyukakyuka abamu abamu bali mu nsi yaabwe naye ng'ate basinga okunyigirizibwa
tosubira nti muna Uganda buli omu genda muzukusa tugenda kuzukusa batono abagenda okuba nti banazuka abatagenda kuzuka tugenda balekayo yensoka rachi nti buli kimu tugenda kitulanga bwe kino okubeera abantu basinga obungi bazukuse lwadde tolibusa nga mazo okubaabya enkeera waalwo Charles Peter Mayi, Charles Peter Maguire, Ssaalongo Gamulenge, Jafutu Badde Mengo, Naja, Natula Bulungi Nyo, Naita, Enkweze Ngeze. Yayise, David Wasajja Apuuli, Naita, Akulira, Oba Atwala Oludyo, Olw'Abataka, ne batuula mu kafubo kagamba temwabadde mba namawulire naye ate oluvannyuma ne kajja mba namawulire sooka ompulirize bulungi nnyo tugenda mu forensics Wasanya yagambye yayise olukuŋŋaana olw'ekyama olutakkirizibwa mba namawulire lwaddemu David Wasajja Apuuli ne lubeeramu akulira abataka era nga ne yamulonda nga bayita Mukulu Mutumba naye kenyini Wasajja nebagamba tebadde mba namawulire bwe luba tebadde mba namawulire lwaki oluvannyuma ate mwatudde ne muyita bannamawulire ne bannyonnyola biki bye mwateeseza ebitaabaddeyo waliwo tugenda okukaviirako ntono tukatandika enjegera mu mpulirize bulungi nnyo mu kusookerera ngira bagamba abadde agobera information agency gye bawa almost for 5 years Mayiga byakola tekuli kipya byonna bikadira talina kipya kyonna Bifunga sida gina mo forensics. Njaga na soke mba jukiza. Ekisoke na dana. Singa temwali mwe. Singa kabaka taliwo. Singa temwali mwe. Singa kabaka takona taliwo. Era mwali nyumu wali redana. Era mwagende maso na mwana. Munkola ya Palo State. Museveni yateka Mayiga na akabinja kemengo. Okumufu gilako. Chibadde bakola chemuruwanyise sawa zino mwe bali kiruwanyisa mu nkola eyasiriwa za abantu bawe ensimbi bazikire Mayiga gikoze bulungi nnyo n'etandise omuva mu ngalo mwe bali nnyo jijjawo kati omukulu ono njagalo lwaliro mutwale mu forensics buli muna Uganda yenda n'omuganda ogenda kuvaano ng'otegedde kyekituufu kansoke mbagambe ekigambo kino Ku bigambo Mayiga bye yayogedde ne byewandiise mu bbaluwa eyafulumya olunaku lwajjo byonna bifu bwefufulu bwefu tekuli kiramu nkiddamu ku bigambo bye yayogedde ng'ali n'abantu be yabadde nabo byonna bifu bwefufulu bwefu tekuli kintu kigatta oba kikola makulu ogenda kumbuuza lwaki lumbuye omusajja ono ebigambo byogandi byadde bifu kansooke kuzeeya mabega Gugenda kuwera omwezi gumu n'ekitundu mulamba nga mukutte entegetege nga mugati Ssaabasajja Kabaka yagenda na Namibia. Najja nasooka na wakana oluvannyuma nakkiriza. Abajjukira ebigambo bye yayogera ng'aliko programu ye yennyini n'omukozi we gwe bayita Danstan Busuwa. Ebigambo bye yayogera ye bbaluwa gye yawandiise yennyini. Oba munfuna. Oluvannyuma lumukwate amavumbavumba. Ne mbaga ndi Kabaka alinda mibye kibamuwangangusiza. Bwe yajja ku TV okwogera ebigambo ne Dastan Busuwa byayogera. Ye bbaluwa exactly yawandiise. So what's the difference between what he said previously and what he wrote yesterday? Tewali wonjawulo byonna bifu. Kubanga kisigadde kye kimu nti era yalimbye. Omanyinzi byange byogera kati ng'omusiza agule siyani. Kansooke mbazanyira akatambi kano. Naye before nga sinagenda kwa kanso kembaza nyire kano oyewakana President aliko yagulira Nze Charles Peter Mayiga omwana wa Nalongo Nze mtano wa sepiri ya Mukasa Nze Obasekerende Nze Wali yanda bange ndi bota zineze mwino. Ezira muzibwa. Ngulo muwendo ki. Abantu bamanya omuwendo gwange. Aga nguzaki. Ekyo rewe kireka awo. Answers.
Kati wulida ebigo byayogera omwezi gumu n'ekitundu emabega. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya? Ssaabasajja Kabaka gy'ali ayogera okuba obulungi. Nabagamba mu mwezi ogwokunanga mukaaga nafulumya ekiwandiko kya Maudi. Nayogerako eri aba Maudi nti Ssaabasajja ali bweru yali ali Bulaaya eyo agenza okulaba abasawo be nga baagala ababeere kumpi alenoza kati mwamulabye nga aliko Namibia gyali naye abasawo bamulondoola tebaagala dde ku mirimu kagalabe ngaayo omuzaamu okutuusa bw'anaabeera mu mbeera baabasawo gye balowooza nti asobola okuddamu okukola emirimu gye egya bulijjo. Abantu bangi tebamanyi nti Kabaka alina emirimu mingi oba abantu balowooza nti Kabaka akeera n'atuula mu ofiisi ye n'akola emirimu era alina emirimu mingi nnyo era tumuwa lipuuta mpitirivu n'ebintu ebyokusoma na biki bingi era bimukooya n'okulaba abagenyi. Kabaka alaba abantu bangi nnyo abatajja mu wano kutere. Obudde tulina butono. Ogwo omwezi gumu n'ekitundu emabega. Omwezi gumu n'ekitundu ddi emabega. Kati omukulu ono yazze n'akola vidiyo nga mulikodinze eno yakoze olunaku lwa jjo ng'agamba nti ayogerako eri Obuganda ku bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka. Wuliriza ebigambo byennyini oluvannyuma lw'omwezi gumu n'ekitundu byayogera omwezi gumu n'ekitundu emabega byazzeemu jjo n'akola n'ebbaluwa otegere nti ono Ssaabafere. Tunulira fesi ya Ssaabasajja wano wali mu nsonda. Tunulira Ssaabasajja bw'afaanana. Abu Yunan, now I'm going to
labono bwatunuulidde Mayiga wasajja mugajjanja naye musajja gwato olimba nkakutte bulungi labono bwatunuulidde omusajja n'amaaso laba body language ne face expression n'amugamba olimba ekyo si kyekikulu. Ekikulu kyekiriwa mu forensics ya video ya leero ekisookera ddala mutegedde bulungi nti video ya olunaku yali mu studio za BBC ne mutabani we Dunstan Busuulwa ebigambo byayogedde byayogerera ddala oluvannyuma lw'omwezi gumu n'ekitundu si we kiri nti bwe kiri kati wasanya kalu Charles Peter Mayiga Joyce Nabbosa Ssebugwawo Nanfudu bwe yabadde ewa mukama oyo Seli yagambye beetaaga clearance kubanga security ya Kabaka y'amaanyi nnyo tosobola mmutuukako era beetaaga Yoseri ayogere ne pulezidenti wa Namibia twagala kubuuza abakugwa abasawo boogamba magye baterralisti baki abalina Ssaabasajja Kabaka gw'otugamba nti ate abakugu gwe tulanje baweekubye eggoolo Magwaya ekyo kisoke ky'okubiri ogambye nti Ssaabasajja Kabaka yagenda okulaba abasawo be e Namibia ngamugambye agenda omule Namibia naye wagano boogera fetwa pa ntukwogeza njala sooka kuuza ekigambo kimu mukulu ogambye mu butongole amawulire gonna agakwata ku Ssaabasajja Kabaka galina kuva wuwo nga gwe Charles Peter Mayiga wasanya kalu Charles Peter Mayiga Magwaya gamulengejja teri muntu mulala alina kufuna mawulire gakwata ku Ssaabasajja Kabaka omuntu yandi kubuuziza wagenze ddi e Namibia okulaba Ssaabasajja Kabaka gwe nga gwe Charles Peter Mayiga wagenze ddi e Namibia okulaba Ssaabasajja Kabaka oliko tugame tugovu nanyi zibako mawulire Ssaabasajja Kabaka wagenze yedde Namibia tonagenda yo amawulire gotuwa ogajjawa kyekisooka ekyokubiri twagala kubuuza Ssaabasajja Kabaka munnono eya Buganda emuvunaanyizibwako oyagala kutugamba nti ennono ya Buganda wagijeewo oyafaayo nti teriiwo lwaki ennono gye njogerako yerwa ennono egamba Ssaabasajja Kabaka tavunaanyizibwa ku Katikkiro tavunaanyizibwa ku Nnaabagereka Kayobana balangira n'Abambejja avunaanyizibwa ku bataka be nayogerako edda bavunaanyizibwa ku bulamu bwe obwa bulijjo okuli omutaka Kasujju Lubinga okuli Kayira Gajuule okuli omutaka Mugema okuli omutaka Kasujju okuli omutaka Mutasingwa okuli Musajja Mukulu Musoloza n'omutaka Mutesasira saako abazane babiri okuli Nabikande ne Nakubulwa kati sebo abantu bano abavunaanyizibwa ku kutuwa amawulire n'okujjanja Ssaabasajja Kabaka singa abakyadde wa Kasujja wabajjeko ovunaanyizibwa kati gwe avunaanyizibwa ku mawulire ga Ssaabasajja Kabaka era ogavunaanyizibwako ng'osinziira ludda wa mu Uganda w'otudde kyekibuuzo omuntu kyandiyagadde okubuuza obuwangwa bukyusizza kati gwe atwala amawulire ga Ssaabasajja Kabaka era nga bwe wagenzedde mu Namibia omuntu yandiyagadde okumanya Ssaabasajja Kabaka si muntu wa bulijjo Ssaabasajja Kabaka abeera n'abantu amukingiriza e Namibia ani ali mukingiriza Ssaabasajja Kabaka
gamba omufumbira, gamba omunaza, gamba omuwe dagara, gamba omuwulira ebigenda maso mu bwakabaka bwe. Ani akikola? Nga bwe twandigambye kale ennono tekkiriza niyo okusinziira ku mukwano n'okujja okubuusabuusa kw'Abaganda. Twandirabyeyo omukyala taliyo, twandirabye abaana nga bali ku lusegerebwe tebaliyo. Kati ani alimba ani mu bigambo by'oyogera kubanga banomera tebaliyo? Kati waliwo kye bayita amakweka nsaamwa n'okulozesa Abaganda nti mmwe abali mu Mmengo mwe musinga otutegeera. Tuli mu .com era esobola okunoonya. Wetwogerera essaawa zino Mayiga tonnagendako Namibia, naawe kennyini tomanyi Kabaka wawaali. Ate ogamba nti owambye omuyinza wa mawulire agogera ku Ssaabasajja Kabaka nga ddi? Ogambye nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde mukosefu, naye wavaayo n'otugamba nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde wa alaje. Alaje emyaka gigenda mu esatu n'ekitundu bajjanjaba alaje. Mayiga osobola okuva n'owulira Abaganda bulwadde ki ddala obuluma Ssaabasajja Kabaka? Mayiga osobola okuva n'obuulira Abaganda bulwadde ki obuluma Ssaabasajja Kabaka obutawona? Watugamba alaje tetujja kweraba, watugamba alaje naye watugamba alaje tetugenda kwerabira kubanga kyoto kya kinaana obungi nnyo bulungi nnyo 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 nnyo. Zana besikaza nja kunda mukamanyi yatugamba alaje nitwa mugadi ayegadde okumanya bulwadde ki obuluma Ssaabasajja Kabaka emyaka esatu n'ekitundu gigenda mwena nga tosobola bwogera mu public Ssaabasajja Kabaka obubaka buno obulwadde buno bulimuluma nabo tebwogedde. Wabula kye wakoze kwe kuddira ate okwongera emiziziko ku miziziko. Gitya? Omuntu yandiyagadde okumanya nti mwatudde mu kafubo ak'enjawulo ne akulira abataka ba Buganda obw'olukiiko lw'abataka ng'ate musajjawo ensi ekimanyi nti gwe muteekawo ono mutumba. Ono gwe muteekawo musajjawo tukimanyi bulungi nnyo. Kubulamu bwa Ssaabasajja Kabaka Augustine Mutumba akola ngani? Is nothing tena chali. Wagenda watudde mu lukiiko ne David Wasajja kulolulangira. David Wasajja akola ngani mu lulangira? Akulya lujja lwalimbalangira. Mwafunye obutakkaanya ne Ssaabalangira yabadde alina okutuulawo ku lwabalangira. Ssaabalangira ali ludda wa? Who is David Wasajja ni Buganda? Nkubuuza David Wasajja apuli yani Buganda. Ogambye nti yakiikidde olulolulangira ngaani? Olwo Ssaabalangira gwemwateeka wenkwezi ngeyaba kubanga mwafunye obutakkaanya naye oluvannyuma lw'ewandiisa ebbaluwa n'agisindikira Museveni. Kati mwaganya omuleeta n'oleeta Wasajja atajja akiikira olulangira ngaani? Akulira lujja lwalimbalangira ku kika ekirangira kulira ani? Lujja ki olwewaka lw'ekika ekirangira mwakulira? Gwe kennyini oyogera ngaani in the first place? Wanu toli ku nnono, ennono wagisuula. Abasajja bakulu abataka balina okujjanjaba Ssaabasajja Kabaka wabagoba n'abala beekwese mulimu okubatiisatiisa. Kati gwazi okola press conference nga werabire nti ebigo bino wabyogera omwezi gumu n'ekitundu, kipya ki kye wayogedde ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka after 1.5 months? Same statement after one. Kati kiki ekipya kye wadde ku Ssaabasajja kipya omuntu yanjagadde okubuuza? Kiki ekipya kye waleese ku press conference gye wayogedde jjo? Tekiriwo. Wabula okedde ku makya olwaleero ng'oteeka empiira gy'amasaza ngaani? Bw'ovudde awo n'okozesa ono omukyala gw'oleese ndowooza akiikiridde abataka siyo mugenda kwesiga siriimu mbwa mmwe. Oyo si gw'oleese ng'akiikiridde abataka? Oyo abamasaza yakulidde abamasaza siyo oyo ngogula empira gya masaza? Siyo ono wano gw'owa mission siyo era mubuuze kwesinga mukyala we ye mulwadde oba taata we ye mulwadde osobola okukeerayo otandika
obutambi obwo teri alumirirwa nnyo ate n'asaasaanya eki si yoyo record tuba nazo buli kyokola ensi ekulaba mayigadde lwanda ng'obudde obudde lwanda butuuse nkulabula mayigadde lwanda ng'obudde obudde lwanda butuuse okyalina obudde obudde lwanda ng'obudde bukyali nkidda mayiga saalonga mulengejja de lwanda ng'obudde obudde lwanda butuuse obanga butuuse bw'otakikola gw'onoomanya meeting gye mwakoze eyo gye mwatuddemu okuyisa bye mwayisizza mwebali nnyo mwebalire ddala ono watutte ofiisi mu butongole kuba ne mumutiisatiisa oyo omwezi guno nga 19 oguwedde neesitula nga mpulidde amaloboozi gamwe ne ŋŋenda ku lubiri ekireka asanga w'amagye ne baŋŋa nti nga tofunye lukusa kuva wakatikkiro Peter Mayiga gwanoweta nali tetugenda kulwawo kati bwe tuva ku nsonga eyo ebbaluwa gy'owandiise eno eyo gy'owandiise abasinga obungi temwategedde ebbaluwa yagiwandiise eyo Mayiga kennyini yeewandiikidde ebbaluwa kati bwe tukola forensics mu kwetegereza ebbaluwa eno na biki ebyabaddemu obadde okimanyi nti eyawandiise ebbaluwa eno yasayininze mu bifo bibiri omulundi gumu okumatiba n'abasajja baffere yiino eno wansi gyefundikira njala weetegereze bw'obanga wasoma kye tuyita okuwandiika ennyukuta mu bukalu bwazo n'okuzeetegereza weetegereze ebbaluwa eno abagisayiyeyagaye batudde abantu basatu era wano mu kusayininga akulaga basayininze abantu basatu naye mu buliwo omuntu omu yasayiningidde abantu babiri wasanya kalo Charles Peter Mayiga kennyini yasayiningidde omukubiriza w'olukiiko lw'abataka kalamu y'emu texture y'empandiika oba y'ensayininga ey'ebigambo ya muntu y'omu tunuulira ono waggulu mulala ono era y'ono wakuba nti tosobola kitegeera nefe abitegeera eyasayininze omuntu omu yasayininze ebintu bibiri omulundi ebiri yasayininze bifo bibiri omulundi kanzuuming mayi kikwasa okikwaza buno obusimu bwalayise kuzuuminga nemutegeera ndowooza otegeera bulungi kati ngizuuminze otegeera nti ebbaluwa baagikoze n'agisayininga emirundi ebiri omuntu y'omu n'alyoka ayisa sitatimenti yennyini gyeyakola omwezi gumu n'ekitundu mabega omuntu y'omu yasayininze mubifo bibiri kino na kino ekkalaamu y'emu texture y'empandiika yennyini y'emu ndowooza omulaba kati bano abaffeera bali emmengo olaba asayininga nga bbaluwa za Kabaka oli owaggulu mulaba ono yeebyo birala nnyo oyasayini neba ono n'ono ono omwali omuntu omu omulaba bulungi nnyo ono ali omuntu omu yasayininze ebintu bino okitegeera bulungi nnyo kati Mayiga mwe mulooza mujja kuffera abantu wano ndife tetutegeera tutegeera bulungi nnyo era abantu abakulu bategeera ensonga zino muzze nga mufujinga abaluwa ga Ssaabasajja Kabaka ebiwandiiko mutunda amataka mukola kika n'ebbaluwa enfu gye mwawandiise nga mwewa obuyinza naye kennyini gwo kennyini oba gwagisayininza emirundi ebiri kuba guno omukono gwa muntu omu kitegeeza okuyayi bususe bulina okukoma kati biki mugenda ogamba abantu Ssaabasajja Kabaka gyali biki mugenda ogamba abantu tugenda kulwawo twabagamba ddala mulizuuka ne mutegeera nti mmenge ejjudde mbaffere mujja tegeera njera sooka bategeeza ebigambo bino wammanga mbitegere bulungi nnyo okusinzira ku nteekateeka namutayika owasanyaka Charles Peter Mayiga ne mukama Yoseri gye balina nga bakozesa State House Controller omukyala Jane Baleche
naba gambi ensimbi zeba batadde monekati enteekateeka yokukola buli kimu ekyetaagisa bagenda gispendinga ko sofa obuwumbi 10 obwatandisedde okutambula nga bagenda bua abantu mu Mengo era nga zino ensimbi zatandisedde okutambula okubanga badaivatinga abaganda ku bikibi bagenda okukola nga singa Kabaka abaafudde kye bagenda okukola nga biyambibwako omukyalo no John Baraje Barije oba Baraje Mayiga guba contracting okuba nti atukiriza mission eno na buli kimu okula nti basanyawo Ssaabasajja Kabaka ye ayiseewo byayagala yensonga ki yazze akola ebintu ebyo nga yaloza tabantu bagenda tegeera ninga abantu bategeera bulungi nnyo gwe muganda wange yenna ali yatannaba kulaba bye tuyita bubonero oba kye tuyita signs genda ku luguudo Ntebe genda ku luguudo Jinja Road Bombo Road Hoima Road genda ku luguudo Lwemitiana genda ku luguudo Lwemasaka genda ku luguudo Lwentebe nduzzeemu ndowooza okutuukira ddala Mpigi genda ddala Wakiso Museveni yalagidde batandika okukola enteekateeka butee bagenda okukontrolingamu riots oba okwekalakaasa singa bo enteekateeka yaba bagituukiriza nga Kabaka akisiza omukono mu ngabo nga bateekateeka Museveni yalagidde ebitongole omuli Internal Security Organization, Chiefs of Military Intelligence, Police, SFC okuyisa kye tuyita radio message emanyiddwa nga DDG va ku dere drinking gen eno bagiyita DDG okwetoola ebitongole byonna ebyokwerinda nga ibategeeza okutandika okuteekawo red blocks across Uganda region nga zino red blocks ziri wakati wa kilometers 2 n'ekitundu ku 5 bakebera buli motoka efuluma neyingira ne bakebera ne Ntebe wansi kino bakikola okugezaako okwekengera ekiyinza okuddirira oba yekyamanyi nti obukulu bwe yayitamu abantu bano bagenda bokozesa beba bagame tibagenda kuyaba kuba traffic officer no that is a decoy kekabanga akanyebwa amajegano tegaze kuyamba ko ba traffic no kubanga since 1986 police by the independent elanga traffic wing obe kitongole kya traffic kikola kyokanga tekuli kiyambiddwako maje aga SFC oba maje aga military oba amaje aga UPDF lwaki bade bayambibwanga ko sister wingi yabwe eya police eya bulijjo lwaki yataddewo amajiga military it's a decoy okuba nti bakola cross check okuchecking abantu abayinza okutambuza emundu nekira yekengedde nti waliwo oluvuvumu olulaga nti amajiga UPDF galimu kutokota gayinza okwekyanga essaawa yonna kati mugezaako kuba nti nakiro bakiziyiza bagezaako nnyo okuba nti bateeka amagye ku buli kkubo okuteeka red blocks nga bayina omukiso ga nti basobola okukwata abantu bonna abasobola okuba nga batambuza emundu ozitwala mu bitundu ebirala okuba nti batandikawo olutalo mbagambye bukyanga myaka oba 38 gibeerawo tekibangawo nti military kati yeri in charge of the traffic kano kanyegwa tebakikola nti baagala kubanga emmotoka z'abakungu abakola mu government bambi ba parliament abamagye zibaddewo nga zitambula nga zeetoolola ziyita ku bitate wali azikwatako era bakiyita order from above eryo ne ba individual abalina obutaalo buyitawo bayina right to way nga n'ambulance basobola gisiba ne bayisawo mukulu ng'ayitawo bibaddewo lwaki abiyita mu ddakiika zino nga tuli mu njegayega zino kubanga balina kye basuubira ekigenda okugwawo essaawa yonna kati obikola bino byonna era baakola zanga bataddewo video musobola bakutte minister ono sobola bakutte driver minister sime bade babita bitala sime that is total nonsense nabagambo seven yazanya omuzanyo gw'otasobola kutegeera niyo okutegeera obudde bugenze bire bintu ffe twabisoma tubimanyi bulungi nnyo kuba tubagambo mubitegeere bulungi nnyo museveni okuleeta ekintu n'akizannya kyenna kyonna abayagala kutegeka kulaga nti kino kyakoze kirimu amakulu kumbe ye ayina ekirala ekigendererwa okwata emmotoka 2-3 musimene minister of works simene ya defense simene bavuga bubi simene bamanyira abapolisi no abapolisi aba traffic bakimanyi bulungi nti emmotoka yonna enaba emyufu you don't joke with it babadinga bakuba empi nabo batomera ne bagenda njagala oleteyo kesi nga polisi ekitongole kya polisi kiguddo omusango ku any senior driver abadde avuga minister member parliament obavuga UPDF obavuga first family namwe kenyini Museveni convoy badenge tomera abantu
Buchango bila mbuyinza, ngateba kugula nako musango na agumu. Oyagala kungama ntire ofunye nyo sympathy, mboyamba nyo public, otade psma military, eyabeko utulafiki, kudiruishi. Bino byonna teka teka zamu, tugenda kubalya kubanga, tumanyi, ebiri munda, tubitambulira kone, tubaletila. Katiba na Uganda bateba kusiru wazambale se military, ebeko kutrafiki, no. Bagina chile kengira, echitambula, chiche, nyogotu, na chijampura, mpura, ngatachi, laba. Sopo tegende bulungi. Muvwe kwa ototo nyo sisi mbwa kutemono kaza za maje. That is ototo nyo. Museve nike njini konvo ye. Buchanga jamu buyinza. Ndoza mtu konvo ye akata watu soku kamba kumi ya satu. Ngatua lugu basa suda dechikupo chobu jimurumbe. Kati mwena abagalo kujia kwa Museve. Abali mu different angles. Mwuchimanyi nti baba tenu red blocks. Mwino kuno nyawe other ways. Kumanga yu militari yaze kuyamba poli. Yete yaze kuyamba traffic no. Bangeza kuno nya. Bane basoro kutambuze moto omundu bichi. So that is it. Zomoyimba wabia nga buchari. Mokowa yirimu. Nga sina genda wala. Jajia wabu isira mkasimu na chivinge. Kula msiza kwa jajia kansu ya tulibulonji. Jema na kujotu saa kengaro. Ono mwuzi kuru uru mbuya. Okusinzira ku information jenfuna. Oinoru gendoro naro gendo genda kwa mbulaya. Mwezo ukuja. Bobo ino lugendo na lugendo genda kwa mbulaya mwezo guja. Mkusaburu imirize. Togenda. Kuloburu njibo nekura familyo. Nekure guanga. Nelio buganda. Togenda. Bono genda. Chono jecho nao jechikuwa sako mikono kumi. Nchidamu. Bono genda cho gendo kujo yecho na. Ogenda chikuwa sako mikono kumi. Jajia kasimu na chibi inge. Basila mbandu wa kugambe na wali kuna wakugendo lubia kugambe. Bobo ino lugendo lugenda mbolaya, ui omwezo ogujia. Togezano viteka mwenga tunogenda yo. Chogendo okujia guo chimanyo kubanga. Jola gasi watu ukirivu. Okusinzira kusose zangi, jola gasi watu ukirivu. Baku etaga mungeri yoneso loko kula nga baku jawo. Edaba chiplani ingide mbolaya. Ensi guo chimanyo kubanga. Guli mkonta kitina naba antubogena mneze. Sose zangi kusinzira kumeza wa nizangambi kutegeze. Bobo ilo lugendo mbulaya lugenda mulo na. Please. Lugendo luimilize nga nabujisi mufungize. Lugendo luimilize nga nabujisi mufungize. Bono mbulo genze. Ila chikakata kugenda. Siku gana. Nenze nkugami wendyo. Yembi yogida kate ngomu msaza gule siyani. Uliwa dembo genda. Nebu nubaka njara wabu kutuseko. Jaji afekasi muna chivi inge. Jaji wabu isilamu ichibuli. Manye ukuinzo kupa nze sichi maisi mai programs oneze gami nchi uinu lugendo luumbulaya uumwezo uguja bobo osobola togenda ne bubango uina nguguya gara genda uliwa debo genda kupa chika kataku ne mburi yete kula chi efa yona awana ufu dewo njaka doko tegeza wendu awana ufu dewo All right. David Wasajja, omwami ono mumanyi. Obana omwami goba we manyi. Mkusawo lichori chori mkula chona. Mkulu Samuele semo ogerele. Chino chechifana ncho. Samuele semo ogerele. Okuli ya mkampa di bili. Ezava na mateka. Okuli Avrex Advocates. Plot 1001 Gabalod. Sue's house next to American Embassy in Zambia, Kampala. Neku SK Seboa and co-advocate. Access building, Rubaga Road, opposite Hotel Sojovaro, fourth floor. Suite 02 at Kabaka Njagara round about Mengo, Kampala. A number zo sigenda zisoma currently kansu kenzireke. Na ye, Bovanga
byenafunye bitufu nga wenyigidde mazina genchima ngo yamba ko wasajja nabafera abali emmengo okuba nti mu draftinga ebiwandiiko ebikwasaganya ku nsonga z'okutyobola Obuganda n'obusaanyaawo mbadde nkusaba n'obuwombeefu biveemu. Ekifaananyi kyo kitadde wano kutegeeza, sigenda kuwaayo nambayo na kuongera details zo Justin kugambye obanga bakozesezza okudraftinga ebiwandiiko ebyo wesonyiwenga obudde bukyali. Kanko komya David Wasajja Poli sebo nkulamusizza okansubira kyoli bulungi ndi wano tegeeza Obuganda era mutegeere bulungi nnyo mwenna. Omwami oyo gwemulaba David Wasajja Poli si mwana wa Sir Edward Muteesa oba Ssekabaka Muteesa, mwana nsowole enzaalwa ey'Obwakabaka bw'ettooro era nga ne basisinga bakimanyi bulungi nnyo nti omwana waabwe. Wabula nga bweri enkola ya Museveni ey'okufugika abantu mu Bwakabaka obw'enjawulo olw'ebigendererwa bye bwatyo bafunyika ne Wasajja, bwafunyika ne mukulu David Wasajja Poli. Mukulu David Wasajja Poli otunze amataka g'Obwakabaka gonna n'ogamalawo, naye mu kukweka ebyafaayo byo nawe ofaanaganirako ddala Mukama wa Museveni. Weyabaye nti okoze enkwe ennyingi ez'okutta abantu omuli n'ennyoko abalangira n'abambejja ng'oyagala okuyisaawo ebintu byo. Ebyafa biraga nti ne Nakabutuza kuzaala wamujjawo ng'okweka identity yo, nga Museveni bwe yakola okujjawo kitaawo ng'akweka identity ye. Abalangira bangi ab'enkizo abadde bakutankana era nga bamanyi bikwatako ogenzo jjawo omu ku bo nga gwogezaako okwepaladinga. Abaganda basinga obungi ka mbategeeze omukulu ono okusinziira kati ku kiriwo Museveni ne mukyala we Ssaako ne mutabani waabwe DDG oba GMG genetically modified general baagala mukulu David Apple Wasajja yabafuka Kabaka. Nabagamba ko gibufuddeko nti omukulu ono yatungisa deminagiro empapula zonna baazikola na buli kimu. Wabwe byenasembye okutegeerako nti omukulu ono baline empapula zibamu draftingira era eziraga profilo ye obulungi no enfu si ntuufu ezimulaga nti yasanidde okubeera Kabaka wa Buganda addako, nga baakoze n'ekiraamo ekijingirire ekya Ssekabaka Frederick Luwangula Edward Muteesa ekiraga nti singa wabeerawo enkenyera yonna eri ku Kabaka ali ku Nnamulondo, Wasajja ye muntu omutuufu ayina okubanga asikira Obwakabaka obwo. Ebiwandiiko bino birimu kutambuzibwa nga bikolebwa bannamateeka abamu ne profile gye baamukoledde obulungi nga yoza tusobola bitegeera. Mukulu Wasajja, kati kankubuulire, bobozza okola obuvuyo bw'okutta abantu ng'okweka identity yo, ndowooza ekyokuba nti osemberera Nnamulondo wandiba ndowooza weeyambudde empale otunuza obwengula mu sigiri oba mu muliro ogwokya nkiddamu. Okwesembereza Nnamulondo nga weetabye mu lukwe olutta Ssaabasajja Kabaka n'otuuka ne mukutuuza enkiiko ne Wasajja Kabaka Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja Emmengo ne Mutumba Gumwereetera musanyawo Ssaabasajja Kabaka bakuteekewo, muganda wange nze ndowooza onyiigira mu nzikiza, ekyo tekijja kusoboka. Mugezezzaako okukola ebikolwa by'obulogo kalenzi omuli Mayiga Sara Kagere Agnes n'abalogo n'abala okusanyawo Mutebi ne muyinza obutasobola. Mugezezzaako nnyo okukola buli kimu ekisoboka okulaba nti Buganda edda emabega olw'ebigendererwa byammwe. Wallahi Musajja gwa Poli nkulayirira tosobola kulya ntebe ya Buganda okujjako ng'ennono mugikyusizza. Nenno nubange esoma nti omwana alina okulya Obwakabaka bwa Buganda yenna alina kubeera mu ntumbwe za Muteesa oba mu lulyo olulangira lwonna oli mu Buganda olw'abalangira olwatekebwateke toliimu. One, ozaalibwa mukyala Munyarwanda ne ku bwaki owa toliiko, olina okudda ettolo ng'obudde obudde ettolo butuuse. Leka kwefujika ng'akajonja kagenda mu maaso g'omusajja omukulu akedde okukwata akasimu ogenda okusogola lumonde. Ebintu ebimu byonna ebyenkukutu ebyokulanga mukola enkwezengeza okutta Ssaabasajja Kabaka mumala biseera
ngaba umuze mfumu mpiyo gwejo ito omutwe odewa mwetolo kubanga lewa kuetaga ensonga za Buganda zitulekere ettaka lino litunze ndegezidwa kone mukuru kasasa gomwa kwa ani ettaka lyeri waguru naye yafudele fight tegereka naye si chinkwata kubanga mwenda guluma yaguza eguluma yaguza sije tumalayo mukuru zendowoza ebintu byoli mbiveeko kubanga otunze ettaka lya Buganda oguzama kama America mukola buli kimu kimwagala Sylvia Najinda Luswato oli mu America nkugobelela buli wamu family yo na almost 90% wenaje wafujise yonkula uli kimu you are well protected and covered ne nkulaba nkulaba buli wamu gwe bayi kumajanti woli wonna wotudde woli munju tofuluma bakulisanga kamyu otudde munju enjiyo neri well fenced eriko kamera buli 24/7 bakumonitoringa jajja ne bono okulutya ekikutto budde kino buta ensonga za Buganda ziringa ensonga za bufumbo muzikola ya mukisenga babiri neziva mu pabule pategera nti mwade mukoze echi mwade mwine mikolo jimukola boyo banga weta bamukuta saba saja kabaka ne mayiga nani mugenda kulimbire banga tono nyo akitufu mwino chikola ate kino kuvayo Obuganda obali indiride ekira Omuntu ye nava yokogera konsonga saba saja kabaka ne bamutisa tisa muganda ange guma fiba tutisiza tisize banga den ntegedde konti father yakoze obutambi obwagenze wa viola mukumuita vairo mze muita viola obutambi bwagenze wa viola father yafunya masimu ago kumukumunenga tegali ko namba gamutisa tisa ne gamugamba anti sebo wayise wo inokoma sigwa sande okogera bigambe ebyo ensonga za kabaka zifeeko ovene konsonga za demapuga dempuga wayogedde bigo bingi nyo manya woino koma kubanga oli musumba busumba tutekedwa kukola ku nsongezo faza waye domba kati njera bategeza abasajja mwe abasajja bali mu SMY mu isone mu police na mwe kwezinge zitambula ku shooting mukanga abantu bakulu twagala bagamba ensije mwagala kuteka mukota yogera kibi nyo ensije mwagala kuteka mukota yogera mbi nyo muchali like enough that we can come out and we speak. A person who doesn't speak is very dangerous than what you think. When you force people to shut up without knowing what exactly is taking place in their minds, it is the most dangerous thing. Abantu mubaleke boogere mugwemu ensonyi mukole muinokola naye ye munakoma okugamba abantu mbuteboogera jajja volokano taina gwe kubira simu ntegenda kwera pusinga abatamanyi volokano z'ensozi eziwanda omuliro wabula balabira ku bubonero nga lugenda zitandisa embeera y'obudde ekyuka ebinyonyi bisenguka buli kimu kitandisa okusenguka kubanga byo mutonde katonda bye yatonda ebinyonyi n'ebisolo bimanya ebinaagwawo naddala nga musisi oba ensozi okufulumya omuliro omwezi mulambe mabega byo nebyetogula kati mu abantu abalya mmere ne musigalo nga mukyawagaliza empaka olusozi ne lubaluka kati yensogera maaso mu Uganda semu ayi boss James Birungi Yoseri Museveni Janet Kataha police semu ayi disofuso puso puso kuso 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 mwena bakwata amasimu ne bukwira banna Uganda they should stop talking about Ugandan politics and demanding the whereabouts of Kabaka. That is a huge mistake. Let people say what they think is right, because they have that right in their constitution. The moment you shut people and they don't talk, they don't come out to speak, it is the most dangerous thing. Kubanga teba na option. Nchidam. Kasitoga no muntu okwogera. Kubanga bobutondo bwabulijjo kituta humanity. Wakati nsomesa zine ente zisomesa ako kibana abayina musajja mukundu bela ne hips utambula isi tutambula oningi note hali muli bangu bakwa identifying mwe mukole fujjo wano si wamwe ni mukole fujjo wesiba pisto no bange mbizi erinyidde ginayo ngotambula oningi na kati ibintu mukola tebitegereka kasoke mbagambe ekigambo kimu bonyigiriza nnyo nyinde eno esoka nereeta amasava ameeru bagabu wamu noyongere jinyigiriza efulume musayi kimugeza akokola wano mubagobya ku mataka mubasibya mubatulugunya mubatta the only avenue they have is to use their social media platform to condemn those acts. So if you try to force them and you force them to shut up,
Muganda wange ekigenda okuddirira mujja kitegeera. Mugezeeko nnyo okutiisa tiisa buli muntu nti aleme kwogera. Ekiddako mujja kitegeera. Mujja kitegeera. So ku nsonga ezo part 1 ewedde, katugende ku part 2 ey'ensonga z'eggwanga. Buli omu gy'ali sigala gobanja Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esoboka. Nabagamba nti ng'oyagala okumanya omuntu obukyambwe munyiize oba okutegeera obubbiyani, kola ekintu kimu, teeka ebintu ebweru, ojja kukwata omubbi era ojja kumanya ani akolera ani. Mbagani mu kalowoozo ka leero nti Museveni ebitundu 6 ku buli 10 sente z'eggwanga mu kyanga gy'ekinaana mu 6 badde azikozesa kusaanyaawo na kugulira opposition n'okutuuka olwaleero. Era bakomuledi bafunafe bangi bafira mu struggle eno, bawumule mirembe kubanga teri lutalo tabaamu kufa. Bangi bali mu makomera teri bya bufuzi bitabaamu kusibwa. Bangi bapookya n'ebisago teri lutalo tabaamu bisago. Naye nze ekisinga okunnuma be bannabyabufuzi abatalina mutima gulumbinira ggwanga na waggwanga gye liraga. Nenga basi bakunyonyi bafulumensi ogenda okulabya sente abazikulaakulanya. Abatategeddwa mu parliament baddeyo lutuula era lukomekerezeddwa nga parliament bagyongeddeyo mpaka ngenda kuzomwezi za 2 mu meka omwezi ogw'omusanvu. Kyonna ekigoba parliament kyambadde ovulo kiina n'omuggo kiina n'effirimbi kigenda kigifuuwa. Nenga kiwooza you need another app ate mujja jifuna katika tugende wano. Omu ku bakulembeze mu kibiina kya National Platform omukulu Nambeshe alese ekiwandiiko kyemanyi kibali kivudde mu kusaba kwa bukulembeze obwa National Platform ng'agamba nti abakulu abateekebwa ku bukiiko obumu obukakasa mu paliyamenti eyo ababalondeddwa n'emirimu emirala okubadde omukulu Abedi Bwanika azina Abedi Kapale Nkusiri n'omukyala Joyce Bagaba Emmanga akiikirira Mitana Municipality mu Kampoga ne Mapogo bannamba 87 simanyi ajja kutunyonyola namba kyentufu mwali bano ng'ekibiina ky'abanaabidde mu maaso nkibaga tebakyabakiikirira ku bukiiko obwo era ne kisaba bafulumizibwe ku bukiiko obwo ne mu paliyamenti basobole okusigalayo ninga tebakyakiikirira birowoozo bya kibiina na kwagala kwa kibiina kubanga obukiiko baliko tebukyakola nga mumanyi nti Anita Among'i paliyamenti yagiwamba. Honorable Nambeshe bw'asomye ebyawandiikiddwa olw'okusaba kw'ekibiina kya National Platform, omukyala Anita Among'i ng'akozesa obuyinza bwe n'obuyambi bwa NRM mu paliyamenti ngaye bakikola okulemezaayo Mpuuga ne Mapuuga mu paliyamenti butyo balemezaayo Joyce Bagabe Emmanga mukyala wa Mpuuga we namba 1977 gattako ne Abedi Bwanika Kapale Nkusiri babalemezaako nti bajja kuvaako olw'ensonga nti bwe tumala obalo ne tubasindikayo ate mbu paliyamenti esigaza obuyinza obagaana okuvaayo obako okusigalawo. Naye amanyi ebyobufuzi n'abasomera ebbaasa oba basomera ebbanka lwa bbaasa tumanya bumanya nti mbulira gw'oyita naye watu onkubuulira empisa zo bulijjo twagala okubeebuuza abantu bano bakolera ani nga temumanyi mu nkola entufu y'amateeka ffena ge tuyaayaanira nti muntu bw'ozizaako omusango tukutwala mu mateeka ne tukuvunaana watyo amateeka ne gakusalirawo ekibonerezo kyo nti oli bwagaa nti akakomo kabaka nnyiniko si kannalonda nti ekibiina bwe kiba kyekyakuwandiikisa erinnya ne kikuteekayo bwe kiba kigemunewo emirimu gy'okola si mintufu komawo. Ate bali ne bagga togenda kukitegeeza nti obadde okola nabo ku telefoni okoma okola nabo. Kati ngenda bbasaba mwenna omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'olukiiko olufuzi olw'ekibiina kya National Platform ate muteganda abantu bano
Omanyi atalo kutambulira kusibira ya mevu. Ekintu kyangu nnyo. Tukoye nkwezenge mu nkyukakyuka y'eggwanga. Mukole press conference mudde mulangirire nti ekibiina kya National Platform tekikyalina nkolagana wakati wa Joyce Bagabe Manga ne Abeli Wanika Kapale Nkusiri na abelemeza bonna mbifunga emateeka bagalagira temukyalina nkolagana nabo kubanga bo bakikola indirectly nga mwagala okuproving ekintu kino Museveni kyakola indirectly wulira meeting eyatudde okwogera ku nsonga z'obulyake bw'ensimbi obukadde akawumbi akamu obukadde lusanvu nga aba era ne bagituuzizza ngenda basomera ebbaluwa nomwagirabyeko naye ngibanyonyole bulungi gyesembera mukakasa bulijjo bye mbagamba batudde oba gye tuyita NRM Sec yatudde neyo seri Museveni bwatu bye yazzeemu bagambye president is aware of the controversy surrounding the three commissioners and former leader of opposition Honorable Mathias Mpuuga ne Mapuuga. During the yesterday's cabinet meeting, ministers raised the issue seeking guidance from the president. Mbagambye nti yeseri abadde akimanyi ebyetololera wakati waba commissioner ababiri abasatu waba enali mkosa no yaliko order oluvuganya mu government Mathias Mpuuga Nsamba ne Mapuuga unakurajjo. Cabinet ministers raised the issue seeking guidance from the president. Nti meeting ya bakulembeze bano abatula ku lukiiko olufuzo lwa ministers bayisizza ebirowoozo byabwe nga beetaaga okuwabulibwa ku nsonga ezo nga babuuza Yoseri Kibahabulwa. He responded statistically acknowledging this of the matter in which the individual allocated 1.7 billion shillings to themselves. Mbu yeseri yabazem akimanyi bulungi nnyo ku nsonga zino ezikwatagana n'abantu abamu okwewa akawumbika mu bukadde lusanvu ensimbi za Uganda tugenda maso. The president linked these to common mistakes made by many. Museveni mbu yagambye nti ensonga ezo azitekera ddala ku nsobi ezikolebwa abantu ba sekinnoomu abeeyagaliza bonga abantu naddala abo abasalawo okwezza ensimbi ezo ne bazifuula ezaabwe ng'abantu kulira bulungi nnyo. He suggested that punishing them by demanding the return of the money would be sufficient. Yoseri yagambye nti okubonereza abantu bano babonereze nga baleeta ensimbi zino bazize kye kijja okubeera ekirungi eri abantu abo. Rather than several measures like cutting off their hands, yagambye okubagamba okuzza ensimbi zino kijja kuba kirungi nnyo okusinga okugamba nti babasaleko emikono gyabwe. Yoseri also observed that the issue has created divisions within opposition. Yoseri yageze maso n'agamba nti ensonga y'akawumbi kamu mu bukadde lusanvu emuyambyeko okuleeta enjawukana naddala mu ludda lwagamba nti lumuvuganya. Ndoza nachiba gamba. Particularly in National Unity Platform NUP camp, with Bobi Wine function receiving imperialist funding and Mpuuga no longer part of the group, he praised Mpuuga as a good man, noting that the controversy has benefited the ruling NRM party due to the division it has caused in opposition. Following the meeting, ministers left the state house mobilizing themselves to attend. Kati ndoza mutegedde bulungi nnyo. Nabagamba kino kintu kye bakola sekikubo kyakola kirungi nnyo ne tekigenda kukola kubanga Museveni tasobola kiyitewo, tasobola kikiza kiyitewo kubanga n'abantu be. Ndoza mukire nti agambye nti kimuyambye nnyo okuleeta mbu kye bayita enjawukana mu opposition nda mu kibiina kya National Platform. Yoseri Kibahabulwa, how are you, mister? Let me inform you this.
sometimes you dream. And it's too bad to overdream, because if you overdream, sometimes you get problems by thinking that you are the one knowing each and everything. First and foremost, I'm here to inform you that whatever you said in this message is not true. By the way, for your information, National Platform and People Power, we are very happy, because for us, we knew exactly what is going to take place, as it happened previously in the other political parties, that you used the same people to destroy those parties. But unfortunately for us, we saw it coming and we made it publicly clear that Mpuga and his group, they are not among us. And since then, we protected National Platform, including the president, because it was in your plan to start blackmailing Nuh, that he is full of corrupt officials. But president and his team leader, they decided to punish Mpuga with immediate effect, because he had a mission in his hand to part away with some MPs, according to the way how you gave him the mission. So for us, we knew what was in your previous missions in the opposition parties. So don't dare think that you gained. No, it's we who gained, because we knew who is Mpuga and his plan. Right now, he's spending billions of money in PR and organizing the so-called Thanksgiving, which is not Thanksgiving right now. It's a political mobilizing and mobilization of a smearing campaign of propaganda and blackmail. Robert Kyagulanyi Ssentamu. And that is exactly what takes place in what? In Masaka. To prove you this, let me show you the proof. Masaka, okunga bannabuddu okwetaba mu kusaba okutegekebwa Mpuuga. Enteekateeka eno bano bagitandikidde mu disitulikiti ye Kalungu. Era bwabisewo ngu tugenda kupafagana naye bwayongera okukola obubagi bwe, bwe tumanyi nti obubagi obwo butegeke okulaba nti buyamba bamuhoozi okusigala nga bamaki. Abasse okukunga bannakalungu ate gye biggweeredde nga balaalika balonzi okwetegereza ababaka ab'e Kalungu, bagamba nti ne baseesa mu ntalo ez'okuttatta n'omubaka Mathias Mpuuga. Lwaki abo bennyini tebakuba lusisi? Abaana bafenga babakutta okubeja ddonzi kalangala luwunkalawala emyaka esatu n'ekitunu. So you copy that, you said Tibaburwa. It's we gained, not you. You lost because you are spending billions of money to destroy Nuh, but you have failed. And you will fail because we know your mission. We are ahead of you 2 months ago. So, NOC Thanksgiving, it's a smear campaign. Ogeza ko omukozi w'omufula relevant nyo. Almost, one more, almost 17 billion a cooperative union. Said the Zia Bane that I'm pity the Vunyoto Namukwata. And you go fooling, because I've never seen. We are ahead of you. Tetuina division, in fact, if it's Yakon Huezengi. When you go in the toilet to ease yourself, that means you are easing yourself. That's what Nuh is doing. We eased ourselves. Mpuuga is gone. Joyce Bangali Mangadi, Betty Wanika, all of them are gone to our now. We don't have division. And I'm here to inform you that National Platform and People Power is not based on leaders. No. It is the people power. It's people who decided, not leaders. These fucking leaders, you gave them money and they slipped off. No. People power, money, gala, and to see Nuh. Nuh is just a UNEB center number where candidates apply to sit exams. That is it. But we are the people power.
Noop is just a UNEB center number where candidates come and pick cards to go and sit their exam, political exams. For last year, people power. Tulibali voters, tulibali tuwa chuka chuka. Katigoroza anti Noop simebi chibi chika sasiro. Mutuluku bakule mbeze. No, we don't base on leaders. That's why tuje ntuba kanakata kumade nore guru. Netukula gira kubu yerele. Mosima babitibwa babitibwa. Gasia babitibwa chi. Gwe chochota amanya nti bomwalo za nimugenda kusanya bino mugenda kusanya le nopu wo muswadde tichisoboka temu amanya chiche mwali muzanyira ko muva kuzili FD solo marango kere nchyo kulonda mayake mbira leta teri wadde yogera kubya bufuzi buli omune bali kobanyigirize mbata zaneti ne batwale bintu bya batungati yagira eno nopu ndala muko abana bongera kuva ku mande paka lwa kubiri eri abakola morning shift midday shift abakola evening shift abakula night shift bonanga kwa bali 24/7 abali modasi pula abali wakabuli omwa akola kyasobola and we encourage more people to join kubange CF uchitegede so katinjalo tegede chintu chino nti guli ku bantu uli ku mapesa machamu kwa hiyo alitegera tuli ku mapesa machamu da most indicate mbata zedatu tunafija zitegera ndozo tegede. Bine mwa yogira, biyoli mokora. But what is killing everybody? The peasants, the working class, young children, so on the side of human rights, the repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote. I was staying in Makindi. I witnessed a number of people, innocent people who were killed there, who were always being tortured in the army cells, and even in my fellow army people, army men were killed there, those who appeared to UPC royals as sympathizers of other political parties, they were being arrested and tortured and killed in the broad day. Mukuru yoseriti bahaburwa nakabinja konna akabanyarwanda njagala mbategeze kino mukitegeere ebibisingana naye ate musajja mukuru ofuuse ekizibu mu Buganda tugamba omukono totemanga mukono gukuwa ekyokulya naye Museveni otemye mikono egikuwa ekyokulya to the extent osusse ne woyina okukoma one omusingi gw'osimo kakaso n'omalako nagwo enjujo osimo kakaso n'ogizimba n'okimalako era bogenda okulekera omusingi guno bagenda gumanejinga oguzimba lwaki nkubuuza omusingi guno obukyayi bw'otadde ku bannayuganda and I'm here to inform my comrades in northern Uganda ladies and gentlemen whenever you are please wake up before it's too late. Right now, we are Uganda. We are suffering under Museveni's regime. You too, previously, you suffered. But there is ongoing underground mission of destroying the northern part of Uganda secretly. Previously, Museveni said that he's going to force Balaro to get out of northern Uganda. Yes. During the day, he showed you that the Balaro were shifting from northern Uganda to other parts of the country. But at night, they went back. Now they are using the similar system of trying to eliminate indigenous or historicals in northern Uganda. And he remained with those soft-hearted northerners who is trying to force them to sell land back to him. And again, he's deploying the Balaro there. Slowly by slowly, you wake up when the northern Uganda is no more, is full of Balaro. That is what he has been doing in Buganda right now. So good enough, there is an example which takes place in Buganda and it's taking place in northern Uganda. Please wake up. I know amongst your leaders, the so-called MPs and some politicians, some of them, they don't care about the population in northern Uganda. They just care about their families and their stomachs. They don't care about you. But history might repeat itself. Please wake up before it's too late. Protect your area. For last we shall fight because
Land doesn't move. No one is going to go with land. The land will stay there. But those Rwandese, without identification, they are taking over northern Uganda. Ask yourself why Jerusalem was deported in northern Uganda. Because that's the same system used in Uganda. They eliminated all the indigenous Baganda all over Ruwero Triangle. Right now, the people who are remaining in those areas, all are foreigners. So that's why he's using all tactics of eliminating and erasing Baganda in the central part of the country by forcing all the young generation to leave the country to go seek for green pasture in the other countries. Because they are tired. They can't be there without feeding their families, taking care of themselves. So please, Northern us, wake up before it's too late. Muna aso yu wana Uganda kwe samoru. Zonkuba nda message yensi indi kila Baganda afamu mbuka. Yiba nete mamanyi. Ndiyo musaji yu nabakonzi sa. Mwuchitake debunu unji nyo. Aine chintu chakuro kubala ganti ajaya wanyaluande emisana. Echiro, nebada no wazayo. Ngaba genda watandiko kwa identifying omudu. Omurugu wa romomu. Omunoda no mga wata. Ngabali kaba vumu kaba tu. Avumu kaba na basingo ba watisapa wa singo unji. Bali mumbele yu kubanti bali mugeto tu. Bangala nyo embira yechivukeri yu kwata sente yechi WhatsApp. Nebali kegwanga lidi open Museveni wakone. De attack yu kudamo kwa attack ngaba antu wapo. Chigenda masu. So muna aso nyo waganda bangi. Nkubanga kwa nisiza mu luzungu utono tono. Siye tilo kubere nkula ya nkubanze. Saga lila dana luzungu na luchawo. Msomese ya nsomesa master soko mgenzi ya fa. Na haba la. Bali tebaga na luzungu. Katnagi ba nsomesa saga na luzungu. Gila siluwe gali na dana. Nilo kubanda mese nyo baka mwenyelo basi. Kila bategere. Yesu ngurachi mbaga ubaka mwono. Katubungambi demo seven. Nchomo musingi gosi mogenda guzimbo kutuseo. Eramu njau kana joleta wakati wabanda Uganda na dada Baganda gosubi denti abaganda bagenda kusoyo bagenda kusomeza ku familia tijija kusomoka tusola kera ku machano kwato mwana omuntu no musalamu obulimawo tusola kera ku macha no kwato mwana omuntu no muyiwa kamula limbochara no musiba bloka ku mabere. Tosomuna kena kumacha nojo mwana umutu enjala. Tosomuna kena kumacha no kwato mwana umutu no musiaga. No musiga sirimu. Tosomuna kena kumacha no kubo mwana wabandi obotua. Obo tirao, obo wangaza, obo kadia, obo zimbulu kusa. No wanga goza nchyo ine mirembe. Tosomuna kena kumacha no kwata abantu. Bo sanze kutaka, gota risa, gota nywesa, gota muambaza, no kone nyumba ye. Gwasanga katu dendende. Ii nsiti mugenda jitu nange mulowooza. Kubanga buli kimuzimba ko chona mugenda kirekako. Buli kimuzimba ko mugenda good enough the country knows that you are foreigners. Mukimwageza ko ko kanin chijjano nchiteka ku meza and I'm proud of that. Na chijjano nchibaga bati bano siba na Uganda. Bonna basajja abo babuze buli mukuru ali mu government omunyalwana mubuze bamuzala ruda wa ayogereje ajja wogo. Yeso ngurachi buli takale bagwafa bwati etakale bamuzika ko chechiji kisoka ko. Wachi, kumanga tebaina identity, tebaina history. Bagenda bataba historicals mo namo northern Uganda. Bamasanyao. Basaba historicals mo eastern part of the country basanyao. Bataba historicals mo western side mo naba mazewo. Mo central batomu kuomo. But bad enough, mo central njagala babate chilorumbu yenzene chogira. Until you wake up. Mo central njagala babate. Wachi tutisigazeo generation inetegira. Kumanga basajia mo tulidemwekwe. Jajja wa kulekera amaka na kulekera famu na kuleteke na kulekera taka chiche chikuloze santi okwagala mu 7 nokulya mu nsiyo lokogenda kuwangala kutakeri aka na kulya ka membo osusa kasika tebajja kwagala kubanga toli omubbo kubo soka webuze lwacho mugato chafuna passport lwacho mugando ofulume gwanga lwacho mugato chasula kugula taka mu kitundu kirango mu buganda oka lwacho mugato chasula funa mulimu lwacho mugato chasula kujanja lwacho muganda bakugana okogera kusonga za kabaka ngato chimeta mateka gakwata kandi lokubwanja kabaka chenkoboza kitundu kikibasinga kusena abantu kutaka mu Uganda buganda banya abo na baganda lwachi. Kubanga, tuwabaga abazimbira concentration camp slowly nga mwaga nyo kutegera. Ndabia mfile wena yugira kondo uzumaka bumune chitunu mwaga waito yu. Simanyi ya wadetaka ekanzi. Tanjela soka kubuza. Okuja kunga tuwa ngobila. Oyogai mwadda mfile, mkozi wa state. Eno nabi tundubie busabala simanyi garuga wayo na genza ba mataka kuntebe rodi nga family zimu kawa. Okulina mataka mwaka waka.
oyo mukozi wa salimu sale, mukozi wa state, era abira ne mundu. Kati chichechi kuroze sango gobaje wali kusenda kutaka loida kenda ga, loida kone echapa, mbogenda ate simanya kuwadde busunju eka eka tani zetaka. Yakole denda gano na ajikuwa, agenda kuzimbira kagenda ku ne lwachi muri wangu bakudisa we mutyo lwachi nsimu jitwalange ekintu kyokuzanyirako lwachi abaganda mwewunzo kutuka ku the extent omuntu kujja kutaka lyo wajjajjo beriri wegulide atakuwanga angusa kutwa simanyo wachimu ino wongo butono. Tankuwa ni kizambu. Tono nyo as simple as that. Tankuwa na kichukula vila kuchitono nyo. Kwa ncha shina wano. Mpewa da chike emu. Katono nyo. 1 minute. Mezi do video rumuze kwe kokeyino. Bano basajja baganda baffe abanyolo abali mu kyererezi ky'amafuta babajja ku ttaka lyabwe emyaka kati gigenda mu 10 plus baganda bagenda basasula bafuuka mmomboze bunyolo yesingamu bannansi abali mu kubona abana abali mu kasento abali mu concentration camps baba no one You saw that the European Union Parliament stopped the construction of the oil pipeline because of people that were kicked off their land. You are the people. So speak out. Mogere, abantu baleme gamba, awo yobobi waini raba people power badi imba. We have brought some little food to support you for a very short time, but we want to call upon all kind-hearted Ugandans to follow suit, to give assistance to fellow Ugandans that are being kicked off their land. Kati mu Baganda mwe, eno message ya mwe. Boboro zanti buli kimu bagenda kikuletera ku lusani yange otudde nkakutemye boboro zanti Museveni akwagala nnyo nkakutemye kye bayita okuwenguzi mwe kye muyita corruption oba ffe kye tuyita bribe y'engeri emu gy'osobola okunafuyaamu omuntu era n'okumutwalako ekyo ky'alina n'okuzibiikiriza obutayogera nsonga goroza gwaki buli mubakola effujjo ku Baganda ng'ate Museveni yaliragidde ate yaavaayo ne yeefuula gy'okutaasa teweebuuza lwaki kozesa obwongo yawa Kabaka obutwa ng'akozesa mayiga kati yayita abalangira n'abambejja ate bagende nti sibwe balabe Ssaabasajja Kabaka yamenya abantu be Lusanja with these intentions love brother Salim Sale najja nabagamba kubira Salim Sale simte yaje kubira kenge abayi abulusanja bakumekeza babwao mweke nyini esaje no babamenye ate muri mukaba muga Museveni ajja abayambe goruza mutegera bulungi kati nachuno kachino tamukimanya bana basajja batambula munsi za bazungu naye mu batuka mubebuza bani bananyini abafuna amataka go ku main street zeranda ni
ezomu New York, ezomu Germany, bebuza, bani abafuna nga mataka agu kuzimbanga ku street yezo njini zifuruma nezingile ibuga. Yes, savage bagenda okola. That is exactly they are doing right now in Buganda. Ba making sure wali street yefuruma na okuingira Kampala zona kedi yeziriko flat yeziriko zawe. That's how they are occupying. But previously street zali za Baganda, Batoro, Banyankore, Bachiga. Now all street are theirs. Kubanga cheba kora, batsoma mbazungu. Nkula ili ya street yezo nazibali mubame nyako. Tebaga li limu ntobazi. Baga la kao meni. Kupa kukora aso kuda munda wano eka. Kupa genda angu kuzimba meni. Flat sizawe. Oko chupa inga Buganda yondanga bulirugudo lufuruma noru ingila lona. Nga kalina zonde ziliko na akedi zapa maduka. Temuse wala kutegera. Nenge takabali jewa. Bali tutenga wako zisandema mbuneme limateka. Ani alimundema mwenyalu wanda munabu. What are you going to do? Unless you fought for your what for your right. Bota chikolo jakuwa limusaji na mkazi musiru nyo. Kumanga temusu wala kutegera. Baku jewa jula baku tuwale basa anika. In fact nganeme tebana jile techari munimiru. Uganyo kutegera. Gwawuli ya mkampara, usimwe mkampara ngezi chizimba chita hamo yusi hamo yu muhozi. Nabukera yu jeneti. Gaza plaza oyo kahindo tafiri. Bano wana balu wikapo na sigi ya habwe. Bionda ya basaji ya Banyarwanda. Almost Kampala 97%. Amanya bako isagachi ganda. Okukusi waka tambara kumutoboti. Kumaso limu kutegiri vizimbe vya habwe. Gwete wabu za luachin sasura mbini yosatu mpali siti ya mitole chinana. Obidi ya chinana bula garudawa. Kubanga ukozi sengala vitosa bula jikozi sa. Omunyarwanda ave Kampala ngaina mayo yettaka nakola ko business nakwata se nazitwale Rwanda nakola investment atambula bwati Rwanda Uganda njera kuboza nakirijja nakitende oba mugisha oba kagoda dilo ofuruma ku nsezi mu East Africa ngokola bote nyenda Kenya ndi wafu Uganda wafu mukasa ofuruma dyo genda mu nse kulira nyimbuwa mu okola yo business. Mukasa nkubuza jajja ntegeeza mbulira kubanga tuina bunkoto tegeera kati bali kye bakola muganyu kitegeera tubuli bintu bino musituke mu lulane ko muri omukanula maso kubanga balobo bakimanya nti kiwukinesi yabaganda bambagala sente okay bagala sente nti ye kankuwe sente olye sente. Nima iga chakule mengu ya tegira nti mwini wabarangira wakala sente na mwa sente na asirika. Na tegira nti yaba sajia wange mudaspa wakala sente wa dipi ba FDC, ba inare, ba wa magandula, wa wese no kusuloza wa nabwe. Nga wasirika. Na akubakula empires za wakubate mwagala kutegira, temusula kutegira. Nenjera kubwa za baganda wameka katema kwa government. Baganda wamekaba inakede. Baganda wamekaba limaje. Basawa wakama kaba gaba ya baganda bachari maruwalio. Babaganda bakabale mu police. Banyiro bakabale mu police. Abatulo bakabale mu maje. Abasuka bakabale mu military. Genda ku warehouses zizo nagenda ku kugundi ku revenue authority. Bane bakola mu revenue authority. Kimwanga nakutegera kubacha motegera. Nga fundikira muda chika bili. Gowe na muna Uganda, ngolimu Amerika, olimu Canada, olimu Ngereza, olimu Europe. Gano kuwa gabua. Bobo cha gana kuulaba kunchuba. No mwezi. No kuwa mmele jolia. Kusabe chigambo chimu. Omuntu ye ndagu otala banga yenyigide, mkwe karakasa, okuvumirirwa ebikolwa bya Museveni gambo muri okutulugunya banna Uganda okutta n'okusengula abantu ku matango tomulako mu demonstration yonna obanga awandise petition yonna obe baluwa yonee kalakasa nga yeyita mukungu wa Kabaka oba yeyita munna oba yeyita muntu mu community n'ategeka function ya don't dare go there awe bagali obutwa super ba agent ba Museveni. Omuntu yenna ngalaga nti wanchuka chuka
ati ya chikoze jo bade wa kikora eva Museveni ya londa abantu bali mu America bali kumusimbi wa musu wa musoro bali musizo na bali kumbatu de Maigana akole chinchechimu na ateka ya abantu wabu na ba NRM awalaba DP chovula atebaja mkweka na kasete mwogi na chigambo chona bibata ambu zogu tuwa abantu bafa kadi ya karo istorina afa munga musimbi ya funde kansa abantu bafa Nemuli umuruza mbati, kankuhuli ya sitani ya singobu, sitani ya singobu bimu nsio na ye mtuwe ye silisa na banga atari wei towe bitiwa wafunyo. Kubanga tonja tegela chichari motima. Ama nyoke wa tumaji maanzikiza mwende wachiti wa kansu. Kwa mwende kutane na mwjinga, simu fungi zima uja kuchitegela. Nechi wage mwga nyuchitegela. Omutu ye no wa struggle nga badalwa ni ya Uganda kufuwe mwensio, kufuwe ya Museveni ya ingi na mwensiko. Ye mtuwe mtuufu. Ate never trust anyone, trust yourself. Never ever trust anyone. Trust yourself in this struggle. Buli muntu wa ino olubimbiwa. Buli muntu lima olubimbiwa. Tuina target yemu. Nebuli omuma nyingeli joji luanamu. Okujitu usoko jigusa. Okufuna empangula yobuyinza mu Uganda. Nchidam. Never ever trust any human being in your entire life. Yoku your way. Walk your way. Tambole kubolyo. Ngamori tambola. Abantu babi. People are not good. Abantu bachi, abantu babi, abantu bagabo butwa. Kuloza nti wachitiba kumbe mugabi wabutwa, yecha abeerako. Nosanga musajja aine nyumba, aine motoka za bei nenga tena mulimu gwa akola. Never trust those people. Muma ingiri jima kula musente mu diaspora muzimanyi. Bosanga omuntu nga ali well off, nga tomai mulimu gwa akola, mulabe duka. Tebagwa mupate, tebagwa kola chini, mulabe duka. Abantu basingo bungi bafu, abantu bafu bafu ampola ampola. Olebe saazi tutula kusazi za saba saji ya kabaka ulamogwe. Basi lise. Abamba fuhile na kama. Nengo mboza chie. Tasula dokuwe kula statement. Njabai. Tulila guanga moje. Chichi saba chaza. Te bagumu. Nema gaba saji ya baka. Bagumu. Nengo. Uwot. Tio mtu kubaita omu. Esawa zinabaita wasaji ya waganda mu diaspora. Bagumu. Tekuli yenye. Wafuhile na kama. Kubanga obaba ayika bwongo obukyayi babujjawa obuganda tebabuwagala oba kisima ebagumu nenga balina ssente empya nenkale tebafaayo bonna basajja ba ena naba FDC naba DP tekuliko wanchuka chuka eito wenchuka chuka yaba bafera bufezi kubanga Museveni bikola byakola abambi babayiba dusabaga ati amini abikolanga ne lutwana obote babikolanga kati Museveni abikola tekuli anyega kitege ntawundu mu bachama Gwawode nga nkunyiza, sigeda kweto nda. Kubanga biyangu doge na kati ngomisiza gule siyana. Nga afundi kila. Njelo kupa za manayuganda mwene kweto ule siyo na abali mchoka choka na wangali mchoka choka. Na haba supporting nga mungeri yunesu waka wakomrede abali ya kampana. Na abali mdaspura okumabe zao. Mubali nyumu bali lidala. Nga nangi mwontu alide. Singa simu tatube tetuli uo. Sunga wachitu ya gena maa suwa. Kuwanti mwe abatu sobo lotu yamba mungeri yunesu waka. Mubali nyumu bali lidala. Mubali mkomrede yu na guyamba umu odeta. Musasu de renti. Mamusasu ide mafuta. Obadi data. Please mubali nyumu bali lidala. Kubanga singa simu. Singa bana wachita da. Neba imide oku mwure. Sunga tumuagala struggle. Kari mubali nyumu bali lidala. Kuluwa baganda wafewo na. Na wali mudasipo na wali waka. Mubali nyumu bali lidala. Aba mamu strong. Nga wajimenti bali bajino nyamu. Sente bagi nda daba vawa wazili. Fetu chaluwa mpaka rasti. Gwa ule anga bitwogera bikunyiza bijja kunyiza paka ngofunya amagezi kubanga bitwogera tebiri okusanyu sabatu lwo kutasa gwanga mu lutalo lubira mu formula as long as tulwana kutasa nsi ya fe tuli mu street fighting tushyagala kumanya omuntu yela ule anga information jitwogere kunyiza ku bantu betwogeddeko nga benyigira mu mfuge embi n'okuchunya bana Uganda tetugenda kwetondera tutasa gwanga gwa ule anga oyagala kwogera birungi bakwogera ko birungi gina mu chat jibogere birungi kubanga tebogere bibishi ni wano mstrongo mwoku chuse mwanga tuwa ugele bigambe binyizanga atebi ino kujia wato be exposing kuraka tunanensi yange kuma kabaka kuma banda Uganda abazuku sabande bazuku abande bebase bulio mwazuke kuma banda Uganda ulio mchasingo kwa agara mkama bankumile tuja kusinkana kuroku sakuroku utano mu open loop discussion ngena bate na masimu mwena video wende